abakulu abo njega lo bategeza abantu ababuuza Ssaabasajja bamubuuza olw'omukwano kubanga olw'okuba nti ebyobufuzi bimaze okukwata eggwanga lino ne birinyweza ne bimenyaebenya buli institutioni abantu balowooza abantu basobola okufunira otuzzo otw'okunywa mu ddembe baagala Kabaka ayogereko no ye Kabaka waabwe abantu ba wano mu Buganda kye basigazzaawo ebitali bya bufuzi ewantu basobola okugamba nti batuuse waawo ku abantu basobola okugamba nti ye Ssaabasajja nga bw'owulira omwana bw'agamba mbadde mu kibuga wabula mpulira nkooye ne lwaki sigendako neŋŋendako ewa maama wange ng'Obuganda bwebuuza ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka nga bw'omanyi nti obuvunaanyizibwa bwange tebukoma waffe Buganda yokka wabula bugenda mu Uganda yonna era ebitundu bya Uganda yonna mbitundu yakyo ekimu era mbiwa ekitiibwa kyekimu naera nange kinkwatako naye waliyo abakulembeze abatwala Obuganda era abavunaanyizibwa ku nsonga eyo so nange nja kweyazika ebigambo bya Made in Sereko kugambe nti buuza Mayiga bana abaana babaawo nga babaleese era nga n'ebibuuzo byazze okubuuza birorede set ne wamugamba genda omubuuze bino ate kiri wano wokka mu nsi zonna n'ezaakula dda obirabyeko oli ne bamubuuza ekibuuzo ojjukira babuuza Clinton ku bintu bya whisky kakati oli akubuuza ekibuuzo oba toli muteeketeeke bulungi oyinza okuddamu ekigambo ekibi ku mukulembeze bagamba ku muntu ne bagamba awono tasaana kuba mukulembeze ne bakujyajingiraawo era ojjukira mwami Kyagulanyi juzi nga tuli ku paliamenti ng'avaayo njagala kuwa ekizampu eziwerako bino batudde ku bajeti eyasembyeyo yabadde ava mu nayimirira ku gundi oba bambuuza kibuuzo ki ku kyampuuga n'agamba no nze ensonga ezimu ezitalina makulu saagala ziwaki ensonga ezitalina makulu siziwa makulu naye ebintu byatambula dde ebyo tebikyakola makulu alina engeri gye yakiddamu lwakuba sikwotinze bulungi bigambo bye but I also know that there are those that are many times tasked to ensure that I put the names of some politicians in my mouth to give it importance. But the issue of my former deputy president was resolved, and I wouldn't want to dwell on that because we have issues that are important right now, and I would rather concentrate on those issues. So banabana olese example nungi omuwala oyo atrendinga nnyo omuwala yali akola ku baba n'agamba nti nze bannaye saalina nonna buzibu bwonna na principe naye kyalinga kitegeke kyekiri kye nakubuuziza nti munnamawulire ng'akubuuza ekibuuzo abamu baba batume nga bakugambye nti musetinge wano tulabe tulabe ki ddala ekigenda maaso kati principe ekibuuzo kiddamu nti mubuuze Mayiga ng'ate n'abaana bagamba mubuuze Mayiga naye nga naye agambye neewoze byansereko kati awo njagala okuddiramu ekibuuzo zirimbadde nkuwa examples ekisooka abantu bonna abagezaako okuba mwami Kyagulanyi bakimanyi nti musajja muganda era bakimanyi bulungi nti amaanyi g'ebintu byonna wano mu Uganda ng'onafuna obukulembeze Buganda matters a lot yemu ku strongo factors ezidetermining ebyobufuzi n'ensonga endala zonna kakati bw'obanga ggwe mwami Kyagulanyi nga okkiririza mu Kabaka naye ng'ate oyagala entebe ye waggulu mu ggwanga balina okkubuuza ekibuuzo ekifaanana ng'ekyo gwe mu kuddamu ekibuuzo weeyokye kye bayita okwokya kakati mwami Kyagulanyi yabadde veraculate kye nsobola okugamba n'atayagala ku describinga bintu bingi n'akoze short igundi interpretation oba short information n'agamba kanewole ku bigambo by'omuntu bino olw'okuba nti ebintu bya Kabaka yabadde abiripootinga eri abaganda yalibadde katikkiro ate yasoose n'alaga nti waliwo obukulembeze obuvunaanyizibwa anti kyenkugambye obukulembeze obuvunaanyizibwa bukulira ye katikkiro kakati bwe yamaze okukidisikuraibinga bulungi n'abalaga nti obukulembeze Kabaka ffe bwatuwa ffe ebweru abalina okutubuulira ebifa munda
obukulembeze obwabukulira yani ye Katikkiro n'agamba kati nengole ebigambo byani bya Medi Nsereko babuuzani Mayiga Katikkiro omupiira n'abanga agukubye Dani and what anti abamu ate bakirabyemu bubi bakirabye bagamba bati nabagamba olaba alabika yatuma abantu okugamba Katikkiro tonnakalabako tyaha bulijja ababuuza Katikkiro ono yabatuma anti Zanero bino byetulimu ebyobufuzi nga bwe nagamba si byabantu banafu era obwongo mu byobufuzi oditamininga nnyo obwongo bw'abantu notandika obupolisia n'ogamba naye ono nebw'omunaaza ote n'atukula era ajja kuddamu yeesuule mu ttaka ayoza nayandika mu ttaka nebw'omunaaza walalabeko omwana omuto n'omala omunaaza obulungi n'omwambaza engoye zitukula n'addamu n'ayavula ati muki omwana omuto n'asigalako ebitundu ebinyirira bagamba oyoza manda kuba n'obwolyoza okumala omwaka n'oliteka mu washing machine lifuluma lya bulaka kakati n'owoolinyika mu jiiki tetujja kgenda buli ayogedde buli ayina argumenti gy'ataddewo tugezeeko ogitaanya abantu abamu amazima ne begalivaayo tebali gakkiriza olw'ebigendererwa bye byabe balina ngaabaki ng'abantu some people are there to fight against the truth. Ogenda kulaba BMP bangi nga bagenda ku mainstream medias naddala TV ne radio nga basasula airtime basobola okuwolereza sipiika Anita Among tebamuwolereza mbunno kino kye kituufu kye baali badde boogera eri eggwanga ate bamuwoleza lwaki bano bannaffe nga bwe nakugamba nti parliament is a place of positions sikolerera bannayuganda abasinga ba MP wabula baagenda kukusa mbuto zaabwe so olw'okuba nti sipiika yasalawo ani afuna ki ani aganyulwa kino buno butripu bwawulira buli mukulembeze bwagenda ng'afuna padiemu zino muli zino sente honorable Jewere Ssenyu ze yazzaayo ezo bano bakulembeze baffe boba bakumugano n'amanya nti ajja kufuna butripu oba 12 ne buli kamu kalina omuwendo gwa sente zaakola ki zaafuna naye ani asalawo sipiika wa parliament so tetusuubirayo mukulembeze ajja kuba okugyako nga wansa nnyo abatono abalondemu nga balaba Jewere Ssenyu n'abalala abatono ennyo ab'ensa naye abasinga nkugabe bagenda kusasula netoko time airtime ku media houses zino mainstream TVs ne radio ogenda kubalaba nga buli omu ajja ayiwawo omubiri ku lwa sipiika era kati bongera kugula buganzi okitegedde jjukira tugendamu ekisanja tugenda mu final kati buli muntu ayagala naddala betusuubira nti tebajja kudda kati bongera okugula obuganzi buli omu agende nga alina kyakuunyudde mu butripu buno sipiika obusembayo obwo so ebigendererwa nga bwe twagamba musajja olinga bwe yagamba parliament parliament kyekizibu kyetusinga okuba nakyo mu Uganda wano anti nkubuulira ng'oggyeko mwami Museveni kati mwami Museveni zi institution yaziteekawo naddala parliament ziweddemu ensa otegedde so negwe wagambye nti sipiika wadde aliko sanctions asobola okwewozaako oba bano babasindise bamuwolereze UK tesobola kuwulira nti no ababaka bawozezza nnyo twakozemu ensobi UK bino tebiwuliriza bino ebiri mu parliament ebiri mu ki bino biboogera bino bya buugi biguuni nga bwogamba buugi ebiri ku mainstream ku bino bagenda banyumya nga bwe nkugambye binakuba mu buwandiike US oba UK ezo ensi ezaakula teziwulira mu hearsay by the time bolaba ng'ekintu bakitadde mu nkola kitegeeza bakoze research otegedde kakati gwe banga kooti n'ogamba nange nnyina looya wange kati looya bw'aba omulungi ng'asobola okukuyimirirawo naawe obujulizi obwenkomeredde nti kino tekikwata awo basobola okulivaasinga kiri kye twogeddeko sanctions ne bagamba
mukulembeze twakola ensobi wano bwewati ne bwewati naye tekitera kulabika kuwaga amawanga kubanga ebiseera ebisinga gagenda okukola ekyo nga galina proof so bano bannaffe bugenda kubalaba nga bajja n'obukooti bajja n'obutaayi bazze ku TVs bagenda kuwolereza Honorable Anita Among naye tebamuwolereza muno kye beetaaga bamuwoleza for their personal interests bamuwoleza ku kiki kye basobola omukwakulako ne bagamba speaker tuli mu parliament kugabana mugaati buli omuntu ali mu kusalako kyasazeeko gw'amagezi gowa speaker afune lawyer yeewozeeko ng'omuntu athani ba MP okukyala ku talk media houses talk show bwaba awulira nti bino bibamugera bamujweteekako bujweteke ateke submission ye gibasobola okuwulira appeal agambe ensonga bweti ne bweti ateko n'obujulizi obugamba nti akiro sikyakikola naye kusinzira parliament kuba parliament eyina obuyinza obunoonyereza era ng'akulira ekyo ye speaker saateke yagambe kino ffe twanoonyereza nti nakajimu ne bitijjuma ne gundi be beenyigira mu mabaati nti oba prime minister byonna yabimanyi kuba byali mu prime minister's office basobola omwejjeereza bwebanga kyayogera kye kituufu nkitegeeza banaffe BMP bano BMP mu defendinga ku radio era mugenda mugenda balaba temusuubirayo kalungi konna mu abo BMP naddala bimusuubira nti bo buli kijja mu parliament baba kugundi ku remote ku switch wali abamba mu parliament bo nga babazuukusa buzuukusa mukulu obudde bw'okuba kalubutuuse boba ba Mr. Yes ne ba Mrs. Yes eri omukulu kyayagala bo bagabugambi ki yes tebakyalina ndowooza etegeera oba mulinako omukwano mungi akulubiriza bulungi house zanero kuba nze ndaba buli omu amudifendinga ng'oggyeko abantu obutaagala kwogera mazima omukwano omuntu oba ogumuyinako olw'ensonga akubiriza mbu bagamba ali wiki handi olw'etteeka zanero bw'ofuna omukazi omwagala olw'ensonga oyinza okugamba omuwala mwagadde mulungi ategeera arizoninga bulungi ensonga bwezi ne bwezi so omuntu yenna gw'oyagala olina okubanga omuyinako ensonga lwaki omwagala kati honorable Among abasinga ababaka bamwagala lwakuba kiri ekifo kyatuddemu kubanga asalawo Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nnyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula ttaka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira ddala. Ensonga zonna ez'ettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako. Tugula sako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-4M Oba 0705-4-9-3 Tufuna ku WhatsApp +9-3-3-6-8-8-5-9 A'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula lyabaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo it is a final channel be in the no nga bulijjo tubeera ne Faruk Ali mu between the lines okuba tochi mu nsonga ku nsonga ki eziba zikoze amawulire mu ggwanga buliwonda awane munnamasako ono omanya aze okuba tochi mu nsonga tulina ensonga nno ne kati ene tusese eyinza teyeetagisa ene badde tusesa yaffe sijja kutandikireyo wabula njongera okubajjukiza tebatuusibwako Almutawa Enterprises Uganda Limited bannaffe bano bagamba nti ekituuka ku kya real estate basangibwa Nansana bibakwase bwayagala poloti okuva ku miliyoni 7 kudda ku 10,000 poloti weeziri enamba y'essimu eyo gikubeko nnyo ate gwagende kana tugamba African Canadian Foundation presents a global conference on substance abuse, addiction, suicide, mental resilience n'ebirala ebiringa ebyo eriyo mu Sebutemba guno gwennyini gwe mwezi gw'olina okubeera ng'otambuzaamu ebintu byo bulungi
So that's September geno tuka nga mbutofu oli nyembalasi nesimbula nga ona abanafe bana bagenze mu May abagenda ndoza bagenda di May bayino babata bayino babata ogenda mu conference ye badde ya mental health gwene yatambode bisima byerere yo najyo oli nyongero baju kizanti Haji Yasin Kizza musomi wa dua Haji Yasin Kizzono ebintu bye bikola mukubire ko ku namba ye simu eyo jola bawansawo abenga sobolo kuberanga na wakolera kuba olwalero kede nemfuna ye che 10 wano wangambi owa sajja yankole ebintu so eche 10 chindimu ndimukweyagala just masavu merere atera aninga manti bali yadanga manti zanera maso nga mamyufu chali kuokada na ye esawa yona tudayo ku mbalasi nibiranga esimbula farukali soko obuze kuba kulaba kuda final channel munamasaka yeka olugudo rwaddawo tugenda kwekutulako tuki abagala nyo era ndoza ebintu bitambula bulungi buza kwa kulaba olwalero njagala kubuuka zaako nnyo ku bawagizi ba Faruku Ali kubanga jembere eno wale ebintu byemukola ne mungero okunda ganti ndi wa bei si ndi wa bei nti nyina nnyo sente kubanze singo kubera wakabi mugwanga lino batwe ko sente banaye mundaga nnyo nti musima byempereza okuve bange denere mungoberedde so mbebaza nnyo abamu tetwajja mu kamera nti tunoonya sente wabule kyatuleeta kutuusa dobozi n'okwewaayo okwongera obatuusa ke ifa mu nyaffe Uganda n'ogattaka ettaffaali ne baganda bange abalina endowooza olumusi efaanagananga nze bazanero ne baganda bange bonna abalala benzikiriza nti batukole omulimu ogw'amaanyi ogufaananga guno nga tebakkiriranya nga tebakeredde ku views kuba ebya views byangu nnyo ofuna omwale yeyambudde n'oteekako views ne zijja era abantu abatulaba kuba ffe tetuli baagundi babayita bati bakazanyirizi abalayikisi ffe tuli bakazanyirizi ffe tutuula ne twogera ensonga kati zanera omuntu akwata n'atuula nga gw'otudde butuuzi n'ototola ensonga n'aziwuliriza 10-12 mmeka so tubaagala nnyo bannaffe waliwo omuwala bamuyita ledi Linda yeyampanga kumata naye sitegeera Linda enamba yo tokyagiga abafaruka ali leka ntumireko mukya waliwo omuwala bangi naye waliwo omuwala bamuyita Aisha Nabuuma waliwo n'omuwala omulala bayita Lady Simanya wa Bobby munamasaka tubagala nnyo ne mwenna abatuwagala nnyo gye musinzira Rina Kezi ya nambye zanera maso gonga katemereza nga muzibe wese bifo Rina Kezi moto kana bagamba yafa naye ejja kuterera so tubagala lwa boda tubagala nnyo bannaffe temuvaako era mwongere okusubscribinga mulikinge musharinge emboozi zetuogera oba zetuleeta zongo kutoka kuli muna Uganda kale olunaku olwaleero twagala tutunula ku nsonga nga 3-4 ezikoze amawulire era ezikyagakola zikubaganyizibwako endowooza buli omu bwalaba ensonga ya sanctions okuva UK ng'eno etwaliramu sipiika na ndutu n'ekitutu amabaati g'ekalamojja galese emiwunyo egy'enjawulo abamu bagamba eno witch hunting nti bamunoonya lwa tteeka lino lya sayininga ly'abasajja oba abakazi abevuga side B ensonga abamu bagamba nti omuntu ono sanction zizo zemwamuwadde tezimukwatako talina kyalina neneewonya sanctions eziba tezimukwatako ezitamukosa lwaki bazoogerako n'obusungu bungi bazikaayanako tulina ensonga ya Kabaka ensonga ya Kabaka omanyi ngazi omusajja omuganda ffenga abaganda parokali ffenga abaganda tufuba nnyo okulabanga ensonga za Kabaka tetuzoogerako kuba tumanyi wulira kuba tumanyi waliwo abaakwasibwa mu butongole okubeera nga be batukiikirira mu nsonga ezisukkakaawo tusooka ne ffe ne tusigala kuba abaganda naye ate tekitegeeza nti tetujja zoogerako niko zikola amawulire abantu basuubira okulaba ki ekiva eno olunaku olwajjo Bobi Wine pulezidenti yabadde ayogera waliwo omwana yamubuuziza ekibuuzo manyi Bobi Wine olaba mbuuza ebibuuzo osooka n'otuna n'ogamba bakibuuziza mu mutima ki
bannamawulire bano nabo babeerawo waliwo abamu abamu ku bannaffe abakola omulimu guno nga basobola okubagamba mu setting ekibuuzo kino akole ki agwe mu bikopo ng'olaba omuntu abuuzizza ekibuuzo nga munnaye kiyinza okuba kyadde tekyetaagisa naye ffe olumu tulaba ne tugamba okke naye principle eyo embeera y'ebibuuzo ebyo oweebityo yakuguka mu jiddamu era bwe yazzeemu era kati katambula kansooke nkanoonyeeko wano ye nakalabyewa kirabika kyandibadde kirungi ne nkakuba ne batagamba nti bigambo byange tulinayo omukulu Lwasa Lwasa naye ali eyo afuna ebyamagero mbeera sinnungi embeera sinnungi oyinza otya okwogerako omusajja omukulu kati Zanero Lwasa oyo mulaba ne bw'omuwa ekyebiri akusanyukira nakwata ne mu ngalo Lwasa yasabiddwa nnyo ezo kyebiri kye nkugamba nga ssente za mmere pulezidenti jo abadde ayogera akantu kali mu trusted source ako wagala babiriwa ne Uganda bagene malwaliro gaffe batambulire ku ngudo zaffe business bagikolere wano n'ebizigo nabyo babigule mu Uganda ate kando kakikekubye badde noonya kali akalabye ku YouTube baagala bakole batya Zanero dadawe sokondeke eri abadde temuzi ekifo kino nga kiyina ebintu bingi waliwo ebintu ebitakyataaga bantu kugenda bweru ng'ebyokwewunda abantu ebikyabatwala bweru aneddagwe akantu olabika tebakategedde kati kandabika liwo olabika oyina akalala koyagaa ng'obuganda bwebuuza ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka nga bwemanyi nti obuvunaanyizibwa bwange tebukoma waffe Buganda yokka wabula bugenda mu Uganda yonna era ebitundu bya Uganda yonna mbitundu ya kyekimu era mbiwa ekitiibwa kyekimu naera nange kyenkwatako naye waliyo abakulembeze abatwala Obuganda era abavunaanyizibwa ku nsonga eyo so nange nja kweyazika ebigambo bya Made in Sereko kugambe nti buuza mayiga webali nyo webalire ddala showaize tugitandikiraawo katandikiraawo wenyini omukungu Made in Sereko obadde ogamba wano kubya kiki ekyatukawo ku Made in Sereko tutandikiraawo ku Made in Sereko kakati amazima gali nti Zanero saagala nnyo twogere ku Made in Sereko yekka mu kusooka ng'omuntu in particular betuba twogera ku nsonga za CBS nsonga z'obwakabaka n'abakulembeze bonna abatwalibwamu ewansonga z'emmengo kuba mmengo n'obuganda okutwaliza awamu leadership position ya yigundi leadership body eya Buganda etwala ezo gundi zonna mwe zigwa kakati amazima gali nti ebibuuzo ebizze bibaawo of late abantu babiyogera nga babiyogera ku institution nga mmengo wabula n'ezo gundi ezigwamu nga bw'olaba TV radios abantu ensonga eri nti abantu batandise okufuna questions kw'ebyo ebintu byebasuubira nti byali badde bibawa amawulire ag'obwenkanya amalambulukufu agatalina kyekubirira buli kaseera webagasuubira kufuna kati munnansi buli bwalabanga eggulire oba information eweereddwa sijyabadde asuubira kubanga abamu bagenda obyogera ng'ate amawulire bagalabyeko bagamanyi babaddewo mu ebyo ebifo we gabeeredde kakati gwe kawungeezi n'ojja n'olipootinga eggulire n'ogamba emukono nno wano accident ebaddewo naye abantu nno munnaye bafudde babiri naye ng'omuntu abadde wagamba bafudde asatu waliwo olunaku olumu nalina amawulire ebiseera ebyo besige yali akyali omusajja w'amaanyi nga wayingira mu kibuga kiyugumira kati TVM yasoma poliisi esibye yeegoba n'abayaaye abakozi b'effujjo kati nenninda bayiti abayaaye abakozi b'effujjo bati fezibad yateekawo besige
awe najirako kakati aone ngaba kati TV we berabye omuntu opposition ngaba yaya abakozi befujjo ngagwe muto gwesomye kakati amazima gali nti banna Uganda zebaita mainstream medias omuli TV radio empapula za mawulire negwe nebye nagagwa agagwa mukowe elyo ebisere ebikadde banna Uganda je balinda ngo kufuna amawulire agafadde mu gwanga nesi yonna okutwalira wamu je tuzze tutambula bigenze bichuka ngabola omulembe guno gwe tuli munti nga tonna reporting gogenda okusoma eggulire ku ssaawa emwe kawungeezi nga zanero yali labye dda ku mitimba ku migatta bantu ku Facebook ku Twitter ne walala kakati gwe eggulire osoma lya seconds oba just one minute naye zanero yali story yonna eyeddakiika 30 nga bwe yabadde ku sini omwana amanyi n'okuteekako live 5 hours okitegedde live kakati gwe tolina kyogenda mugamba kakati bwe tuddayo ku CBS ngeemu ku media houses njagala gita media house ezimu ezatandikibwawo ku musingi ogwa Buganda n'okuweereza abanna Uganda n'abantu ba Buganda naddala ebintu byaite ebifo embuga kuba kwe musingi gwe gwatandikira ojjukira bulungi CBS baagitandikawo nga bakazzawo Bwakabaka era bwe baagitandikawo abantu bayayaana essanyu n'okwagala okw'amaanyi nga bagamba tufunye eyaffe radio y'obujjajja Kyabassa Central Broadcasting Service nejjukirawo ebiseera ebyo waliwo ne TV endala ezaaliwo ne radio waliwo UBC ogimanyi bulungi ndoza ne Simba ebiseera ewe yajjira naye Simba ya 98 anti kyenkugamba ezajja zijjawo erabika ya 93 nga bazizaawo Bwakabaka ndoozo kyembaddengezako okugamba nti ne radio endala ezajjawo ne TV stations kyebayita benchmarking ezisinga zazikoleranga ku CBS okwongera okukakasa amaanyi ge yali eyina CBS yaleeta abantu abaali bakola amawulire ne programu z'endala ng'olaba omuntu agwanidde nga bawa abantu on merit si kumala galonderera buli muntu yabeeranga mupurogulamu gyakola ng'ogamba oba ono yasinga mwoli kakati byajja bitambula kakati zanalo lwaki ntandikiddeeyo njade njagala kusigira ekifaananyi kya politics kuba Made in Sereko ku CBS abadde oba aweereza programu gye bayita ebyobufuzi bayita paalamenti yammwe bagita batya programu eyo kirizobagaana naye programu ez'ebyobufuzi ku CBS zaatandikira ddala eri mabega mu programu za mwami gwe bayita Mulindwa Muwonge awo programu gye bayitanga mambo bado soko ve ku mambo bado eyasozikaanawulirana kati mbadde njagala kugamba ekyo ekyo kati CBS yatandika n'ekimeeza kye bayitanga mambo bado mambo bado ekimeeza ekyo lwakuba kati awo mbadde mbuuseo nga saagala genda naye bwoba ontuteewo nawe kankunnyonnyolewo mambo bado yali platifoomu bannabi ekimeeza ekyaleeta bannabyabufuzi bonna abamu be tulowooza nti n'essaawa zino bakyaliwo ab'ensonga era n'abantu abaali babuusabuusa mu byobufuzi be nga tebannafuna maanyi baagenda ku kimeeza kye bayita mambo bado ne bongera okufuna obukugu n'okwongera okwekakasa nti kituufu tusobola okompitinga mu byobufuzi ekimeeza ekyabeera ng'omusajja wa Kabaka gwe bayita Sozikaddu Mukasa era nakati aweereza puroguraamu ku lw'omukaaga ku BBS telefayina twanguwe tukomeweno kakati anti gwe ntutteyo kakati bwe nzija puroguraamu gye bayita omusajja yasooka okuba omwatiikirivu ennyo mu puroguraamu z'ebyobufuzi ku rediyo baamuyita Mulindwa Muwonge era Mulindwa Muwonge ebimwogerwako mubijjukira bulungi yakwatibwa enfunda eziwera Mulindwa Muwonge yayogeranga kaate teyalumanga mbigambo byeweerezanga puroguraamu ezaali ez'amaanyi yaleeta bannabyabufuzi bangi ne kati bwe twogerako amwali ba Ken Lukyamuzi n'abalala eri ku mambo bado ye yali entabiro kakati nga wano mu puroguraamu paalamenti yamwe yabeeranga ku lw'omukaaga okuva ku nnya paka ku mukaaga ng'ereeta the cream eri ng'akiva kimeeza buli omu ayogera naye ng'era balondamu naye kati wano mu paalamenti yammwe
the cream yavanga eri ku kimeza kuba kizibu okubanga wajjanga mu program ino parliament yamu nga ku kimeza wali tewalabikako kuba ekimeza yali platform buli omu gye yeemalire bagita okwekwa so ba mukaku ba Kenny Lukyamuzi the mani yaliwo nga bagamba yava Bungereza ba mukaku baliwo babaddewo hey. Kitegedde ba mukaku siba leero soko jimaso wano kuba kakati lwaki muulira muonge mbadde sagala muvaako kubanga Medinsere kayingira mulindwa muonge kakati ebya Medinsere ebya mulindwa muonge abantu abasinga abaddewo baabiraba mulindwa muonge yali ba Peter Sematimba ba Abe Mukiibi ba Katolu Bwama banji babu Kawenja eyo gunde yasoko kutandika CBS kati omukulu Peter Sematimba contract yabo yagwako ne baagala bakole super ne super muri Sematimba agenda okuva ku CBS ngorede government yafuna da enkolagana n'okwagala okukola naye kubanga ye government enoonya muntu asinga okuba n'amanyi kuba baamwegomba nnyo structures eri ataddewo ku CBS nga balaba omusajja asobola okuba nga akola management ennungi asobola okuteekawo embeera ennungi ey'obukulembeze so yakyolesa ku CBS kati bwe yakola super yalinamu omukono gwa government super anti nkubuulira naye it wasn't direct it was indirect kubanga bali tebaagala kulaba ekifaananyi ekiraga nti super ate egenda kusuula CBS gye baddiza Obuganda olw'okuba bali bakyalina support ya Buganda kati nga tebaagala kulaga nti they are supporting super erwanyisa eki era ojjukira bulungi abantu batandika okugamba tuwuliriza super tuwuliriza gundi kubanga abakozi abamu abaali ab'amaanyi abakozi abaali eno baavaayo ne badda eri abakozi mwe mwali mulindwa muwonge mwe mwali Stuart Mutebi eyali asinga okukola sports Stuart Mutebi Kiwanuka. Kiwanuka. Mukama yamuwummuza abasinga babiri mulindwa muwonge ne Stuart Mutebi mukama yabawummuza kakati ezenkugambe zaali coas abamu be baali abasinga okuba ab'amaanyi mu sports Stuart Mutebi wate sola mwogerako mu byobufuzi mulindwa muwonge yali olutindo kakati ne management yali ya Peter Sematimba nga tosobola gikola ki gityoboola oba girengeza so n'agenda nabo bwe yagenda nabo super nga bw'omanyi Buganda lwazi era abantu basigala bagamba Babe Mukiibi ne basigala eno bakatolu Bwama ne baleetamu n'abalala so mulindwa muwonge yafuuka kiiso era mulindwa muwonge yatuuka n'avaayo ku super gavumenti yamuperereza paka yatuuka n'emuwa omulimu ku UBC ne ku sita lwaki ndeeta mulindwa muwonge musajja watu yagenda okufa ku manyi ge yali ayina ng'abantu tebakyamulabawo ng'omuntu ow'omugaso nga bamulaba ng'omuntu atalina mugongo kubanga nga bwe nkugambye yali musajja w'amaanyi mbyobufuzi ne programuzi ebya gyakola kati bw'ava eno Medinsere kayingirawo nkulaze mulindwa muwonge nyongera okulaga how gavumenti gyetunuulira abantu n'ebakwata n'ebakozesa olw'amaanyi gaabwe ge baba bakoze eki ge baba bayizimbye Medinsere kubwajja atuulamu bulungi mu nsonga z'omwami ono ze yakolanga era puloguraamu n'azitambulaza bulungi emyaka gyonna egyo tosobola kwogera ku puloguraamu za byabufuzi mu Uganda eziweererezebwa ku mayengo ga rediyo n'otewogera musajja Medinsere Ssebuliba fundi jogo fundi jogo kitegeeza ki fundi jogo anti fundi jogo jogo wa vira nakyo kyali kimatalinga mu byobufuzi amannya ago yaga era Medinsere ko fundi jogo boni lake agamana manyage atuuka atye Bungereza okubeera nga agambo waki kakati issues za Medinsere ko zatandika raising newunya waki ekigambo president akyewola mu mbeera kye kituulawo red gundi zitandika okujja red flags zitandika okujja ebiseera waliwo obutakkanya mu kibiina kya Nuupu kubitaano omukulembeze akiikirira Masaka mu kitundu kye kye bayita Nyendo Mukungwe former leader of opposition former commissioner
Achari commissioner. Achari. Anti wulirize ebigambo bino. Former commissioner. Sikuluddo lwa musindika. Ekibiina kyamwe yambula. Ekyamu sindiko kolo mulimu ogwo. Naera commissioner. Njagala tuwuliziganye. Nandi kati ogamba former bagenda kubuuza uzi current. Anti wulirize ebigambo byange. Negundi yali commissioner. Zake. Olide. Kakati ali representing ani? Let's be realistic. Ali representing ani? Wai, genda ma. Kubanga omuntu uliriza zanero omuntu bwabata ina jagira yali accountable to ali accountable to parliament. No, era ino kubana even accountable kwaba abamusindi kokola omulimo. Musajjo we abadde omudde muwaje tumuleka. Tumuleka maso. Njagala tukiria linge air. Sagala tugambe we just proceed. Otegedde. We shouldn't just proceed ngalwe songa etatanyiziddwa. Kubanga omwana azalibwa tata ne mama. Tosola gamba munno tata yekai yazala ba mama yekai yazala. Kubanga omwana akolebwa abantu bameka? Babiri. Babiri. Kakati section yemwe ya sindiko omukulu ono gendo okukiikirira. Yamwe yawulako. Yamwe yambula. Kakati akiikirira baliwa. So echo tuchire sawo. Mbale na kugamba. Let's move forward. Kakati. Former commissioner, former leader of opposition. Ayo basako baboli David. Anti. Tugendo ba. Abamwendosinga. Abamwendosinga bakola ki? Abantu bakitege. Bamweyambula. Comment section eri open bajja kubulira. Tugendo ba. Tugenda awo. Obukubagano bwe bwavaawo nga abakalu bagamba omukulu alidde ebitaano. Kaneole kagambo ka zambali. Genda maaso olw'omusana. Tekisoboka. Tekisoboka. Tewali statement esobola kukolebwa. Sentence. Erinnya lyange. Mpozi ng'ogamba Faruku n'olw'omusana bonna banna Uganda. Ne mu byobufuzi. Tekisobola kuba mu one sentence. Genda maaso olw'omusana. With all due respect. Kakati. Red flags we zatandika okugira. Omukulu bamuwa platforms as many as they could. Bamuwa ne baleta bamuwagira ne baleta. Kakati bwe bamuwa platform. Mu mawulire ethics za mawulire zigamba. Bwaba ensonga zonna nga ziri more than one party. Balance bonna bawe balance. Abantu bonna bawe equal opportunities. You should be balanced. Yes. You should be just. But when songa zawe, then the population is deciding. Maybe it's the koyeto ya wayo. Sim, it's not. Kati ya wenjagala tugende mpola. Omusajja, Honorable Mathias Mpuuga bamuwa platform nga bwayagala n'agikosanga bwayagala. N'asindika n'abalala. Nebagezaako muwolereza. Nebabaleeta. Nebaddira abantu abaali bamaze okufuna obuzibu n'ekibiina era. Mwemuli omwami ono owekabonera. Ate oyo yagambye omulundi guno tagenda kuchimba kkaadi. Oyo sooka omuveeko. Oyo naye tujja muddira obudde bwe. Kakati ne babawa platform ne bakuba ekibiina ne bakikunkumula. Abantu nga bagamba kale muwadde bano platform. Ne bali mu bawe. Ne bano mukole ki? Mubawe. Mubawe. I'm telling you tekyalabikako olunaku na lumu. Paka emboozi olumusi bwekozeeki bweggwereddeyo mu ttaka. Kyovula wambadde kugamba tugende mu maaso kuba emboozi yaggwayo. Tennaggwayo. Era omuwanguzi yalabibwa. Kakati naye ng'oyo yali omukubiriza pulogulaamu ezo zonna mu biseera ebyo. Ye Medi Nsereko. Yali fundi jogo Sebuliba owemasuuliita. Medi Nsereko. Nawulira SC jogo. Kakati abantu. Tosobola bajjako kye balowooza. Okujjako ng'ozze n'okilarifying n'okola kye bayita okiryalinga eya. Otegedde? Abantu batunuulira Medi Nsereko ng'omusajja eyeekubirira. Exactly. Being nti abasinga tebasoma guno omulimu gw'amawulire. Tebamanyi proceed ya y'omulimu. Kakati Medi Nsereko bagamba kubanga bagamba omunafu. Omunafu akola ki? Simanyi bagamba. Omunafu naye anoonya ekiro ky'anakola ki? Waliwo olugero olugamba nti omunafu kyasobola naye kyasobola okukola lwakuba luyina engeri gye balwogeramu.
Tabu wacha kusuza wala neno omusimanyo mkube chigiri simana kuba na echi echi obunafu. Vye Masaka togene kubye Buganda wano. Omunafu tabu wacha kusuza. Masaka sebo chidi Mbuganda. Sazari ya kabaka ili yebudo ya gala didiorongo. Wazi chivuga cha kabaka. Mwonsonyo wa na Masaka. Mwani mbege ndereza. Tuwa nifuwa gana mbeko tulako. Nenda. Togene mbaso. Kakati. Abantu. Tebasobola kutuukirira bakulembeze batwala bintu ebyo. Kuba baba tebamanyi ani abitwala, ani akola kino, ani akola kino. Wobola bo mukutu guno, emabegali yo producer, waliyo CEO, kati mu mainstream waliyo editor. Kati soko linde ko za lero. Todduka nyo. Medi mukama amulete Bungereza. Omukolo gwe nnyini ogwali ko mukulembeza abantu gwe bali balindide bange myaka kumeka. Emyaka kumi. Fundi jogona yuyo. Ayingide. Nalaba katambi nga ya yana. Nga ya yana kwa mkafu baka Bobi Wine. Nga badu wa mugamba. Omwami omu. Mumanyi rinye nesi jia mwogela. Yomu kubamu teka kwa. Bajitambi. Bamu teka kwa. Echikono. Ne wa mugamba sebo tuwaga lotu bulide. Presidenti. Wafe. Wachibu ye mwamu ma platform ne muleto omusajja ne banene bamukuba pako kutta awona ngalwana kugwako mukafuba ka president awo sajja kugenda wo kugwana njagala nnyo kusigala ku nsonga kandi nnaulira obugamuga njagala kugenda kuwa president kamuga manedda tosobola kubeli wagano kugenda ko obera ye Uganda nge Uganda togenda yo omusanga bungereza kakati uliriza ebigambo bino omusajja naagamba na ye mfaachi ngo mpira gumutuddemo nga mpulira bakuyita kuzibikira nzibikiriza nzibikiriza abantu nkoye abantu mba defend nze nkoze ki nkoye nabagamba mubuzani boza mayiga mubuze mayiga kakati echi ekigambo medi nsere ko kye ayogera kituuse kikyulwa lero kye chawe wule emitima gy'abantu abali batamanyi kitufu kigenda maaso. Eche chigambo chongero kutegeza nti nonno techogerwa musajja muntu mutitizi omuntu eche chigambo medici yayogera techogerwa mutitizi byabagamba mubuze mukama wangu anti chenkugamba techogerwa mutitizi kubanga omuntu obo mazo muteeka ku musalaba okay otegede obojewo mugongo emigo jiyitewo jitukire ddala je jiri no genda. Bazze batandise okukuba obusaale otaddewo engabo ng'obadde otaddewo engabo ebbanga lyonna ng'obusaale kubukola ki ogenda olaba akasaale katandise engabo etandise okugyamu enjatika n'ogamba naye mpaniridde nkoze ki nkoye n'ogira bugizi bw'oti obusaale abasajja ne bakola ki ne babutuusa ne babusonga mbeere kakati ekyali ku Medi Nsereko kubanga waliwo ensonga bbiri Medi Nsereko eitha yakkiriza nti oba omulimu ngufiirwa ngufiirwe ekijja kye kinajja nange kankolera obulamu bwange n'abantu. Nawulidde yagambye ekijja kijje yagambye ekijja kijje ate yatandise okulya ebyajja. Kati awo. Tujja genda olula. Awo kati nga ngenze. Kakati amazima gali nti. Nze nali nfunyeeko omukisa ogutuulako ne Medi Nsereko oyo. Nga mwogera ki? Nze tojja kumanya nnyo bye twayogera. Ng'ogenze ku mambo bado. Medi Nsereko ayina ebifo byawangaliramu. Naye Medi Nsereko gwe mmanyo ne personal level. Y'omu ku basajja b'ensinga okumanya abaagala ennyo Honorable Kyagulanyi Robert Ssentamu. Ku personal level. Nnyo. Era bw'owulirako olunaku lumu yali ali oba mu America. Waliwo ekigambo oba kyamusima tukuba kyogera yagamba ng'ayogera sima president yamuyita president. Omayibwe munyiga mujjayo ebitali bituufu. Kakati, kyengezaako okutegeeza. Ekyokulala, Medi Nsereko tayina buyinza ku radio kugamba nti yagenda okuleeta nti yajja okuleeta omuntu we yennyini agenda okujja mu programu. Newankubadde olw'experience ye asobola okuadvisinga producer. N'asuggestinga n'agamba naye. Sheno okutambula twandiyise omuntu bw'ati. Ne bwe bigenda mwani. Woleta suggestion yo producer naga kasoke muze kubakama bange. Kuba ne producer naye ayina bakama. Exactly.
Kakati kumbere ziriwo mu gwanga. Producer anaja na gamba omusajja yaganye. Eh. Kumbere ziriwo mu gwanga. Tewali atakimanyi nti government yeno yayingira institutions zizo na nadala sawa zino ze bayiteza amawulire. Oba okyagala oba tokyagala olaba neno gye tuli. Bagezaako nnyo. Si bagezaako. There are so many of our friends already abali gundi. Abali compromised. Abali compromised. Ngolaba batandika bulungi nenge ebigambo kati bakola kibabiria. Nga uli wayoge ayogera ABC nge flowing bulungi. Ayogera A nanaagiramu nayogera D. Si eyo najibuuka waawo. Si ne B. Ne B. Nazibuuka. Nazikola pause. Kakati bino bigenderere government emanye engeri gyekolamu ebintu bino era etagitinga abo abantu abalina audience abalina ababa following ne institution zino zenkugambye nga bwe zenzikubuulira Buganda amadini n'ebirala byonna ebikutte ebikompromise nze ebinywezezza kubanga sawa zino ekintu ekisinga okutiisa government eno bagayita mawulire engeri gye gatambula nabaani abagaweereza kakati zanero ojjukira bulungi Buganda eyo oba CBS ojjukira bulungi ebiseera byenkugambiddemu ebyo ebyemabega baagituuka n'ogikola ki yafuna ebizibu neva ku mpewo baatuuka n'ogijja ku mpewo naye omanye kyagijja ku mpewo kitegeeza erina okuba careful nnyo omanye kyagijja ku mpewo buli omu akimanyi kati ebigambo byali bitandise okuyitiŋŋana kubanga nga bwe nkugambe yajjira ku nsonga egamba tuweereza bantu radio y'obujjajja eweereza ebyo bantu bye baagala okukola ki okuwulira amawulire amatuufu tugende ku kigambo kamalirizeeko wano ensonga ezo zonna zongera okukulaga nti ebintu byonna ebizze bitambula tebikolebwa by mistake bwoba ngu ogwo kimanyi bulungi nti gavumenti yekulembera bino ebintu byonna zino media houses yeziwa license yesalawo beekola oba tekola yeziwa ate ye biggest spender nti yekuwa obulango obato obufunye tosobola kusasula bakola kubanga zenyina ne bannange bemmanyi abatuuka obulamu bwabwe okubanga baafa newankubadde oluvannyuma radio eno yali eguddewo naye mwaka gwe baamala nga tebakola obulamu bwabwe bwadamejingibwa nnyo mwe mwaliyo omuli omusajja gwe bayita Maka Makumakumbi twalina internet kafawe makine nga wajja nga bwakolera gundi waakawe wakompayiringira waka gwagenda okukola so Maka yali mukwano gwange era yambuli ebizibu byonna bye baayitamu ebiseera ebyo ate ebiseera ebyo ng'ovudde ku mpewo myaka ebiri ale kizibu kakati nnyina kenjagala okugamba waliwo ka video oyinza okuba tewakalaba naye kaali ku mitimbagano okwo ebiseera emabegako radio ya CBS webabeerera ey'amaanyi waliwo omupiira ogwateekebwa enamba ole wagulaba ogwasambibwa wakati wa president ne baminisita be n'abakozi abaali mu media naguwulirako niyinza okuba naye sina busobozi bugulaba akavidiyo era kwekali katambula njakakuwa abantu abaalimu ebiseera ebyo abasamba omupiira ku saidi ya media mwalimu bakatolu bwama mwalimu babe kawenja mwalimu bamulindwa muwonge mwalimu abasinga baali ba CBS kyongera okukulaga CBS n'amaanyi gaayo ne gavumenti engeri gye yali batunuuliddemu omupiira tegwasambibwa nti mwalimu Museveni yali ayagala nnyo okusaba mupiira ne bannamawulire no gwali mupiira gwa byabufuzi ng'ayagala kwongera kukwata bannamuli balowooza nti baali vocal by then bonna bateeke ku saidi ye nga bwe tulaba kati abayimbi mu federation time eyo yali y'abamawulire tekitandise leero bino ebintu byatandika dda bantu bayinza obbira ne balowooza nti bino mwami Museveni okukwata gurupu y'abantu n'agikwata n'agikompromisinga n'agiteekawamu nti bitandise leero era abantu b'owulira abali mu media b'olowooza nti baluddewo nga teboogera kigambo kyonna njagala omanye nti abalwadde bali compromised bali under the guidance of State House ne mwami Museveni so tebitandise leero tugende ku statement Bobby gye yagambye statement ye yagyogera ng'abantu kankonkuludinge ku medi nsereko ndi oluddewo konkuludinge just no ebintu anti biba bingi ekigambo kye njagala okwogera
nti banna Uganda bonna gye bali abantu abafaana nga Meddy Nsereko si bangi mu byobufuzi twetaaga nnyo abantu abatali mu opposition abali side erina okusinga abali mu opposition kubanga mu kukyusa obuyinza n'okwagala obufuna si bintu byakuzannya mbuzannyi tuvula mu M7 yakwata n'akwata abantu n'abatusindika mweno nga ffe tulowooza baffe ne batubega so naffe twetaaga nnyo okuteeka mumu ne tuteekayo baziyita ki zino ezisika magnet era waliwo abantu bangi be twetaaga okukola nabo nga tebalina kujja kusala kudde eno nga balina kusigala eyo ne tusigala nga batuwa information nsobola okukubulira abantu ffe tufuna information nyingi mu bannaffe tulina abantu bangi abawa information nga bazituwa eno mu saidi gye tulimu eyo mwenaale muwali abantu bangi abaakoowa naye ng'agamba nvaayo ntya so saagala tulowooze nti ebyobufuzi tuzannya bya kintu kikulu naye obulabe bwaffe buli abo abantu abavaayo okwogera ebigambo ebisasamaza abo be balabe baffe naye oyo kubanga ne mwami Kyagulanyi omulaba amawulire gwonna tagafuna nti agafuna ku bannuupu baba opposition abantu abasinga omuwa amawulire they are working within the regime era omuntu yenna alowooza nti alina ekirooto ky'okutwala obukulembeze alina okutunula nnyo side ze exactly tovola ye mwami Museveni agira omukolo n'asikayo eno bolaba nga bamukoledde ebintu bingi nga bolaba Nobert Mao baba luddewo ebbanga ddene nnyo nga bamukoledde naye nga bali mu opposition so time bwetuuka n'agamba onkoledde nnyo kankusasule kankuwa ekifo wano okitegedde obanga bakugudde abo bonna talina gwawa kifo nga tamaze mmukolera abaaniita amongo bonna boolaba ono deputy speaker Nobert Mao bonna abo boolaba before they are rewarded basooka kubanga bamusavise for some good time era nga bataddeko ettaffaali ku byayagala ekigambo principle kyeyeewoze ekya Meddy Nsereko mubibuuze Katikkiro oli asobola okulaba ekisooka tutunule mu angozi nga 2-3 ange esooka bannayuganda beeyongedde okubuuza kabaka waabwe ange eyokubiri eyabuuzizza ekibuuzo yakibuuzizza mutima mulungi yabadde trap kusetinga nti musetinga agwe mu bikopo wano ono neyeewola ansa nti bannaye kanneewole ku bigambo bya Meddy Nsereko mubibuuze mayiga kati ke katambula gwoyinza kitunulira otya ekyo ekintu kakati naye awadde ne explanation waki agamba babuuza oli ekisooka like nga bwe nvudde emabega nga nkunyonnyodde tetuddayo mainstream media zino ezisinga ziri under guidance ya regime tugambe ziri compromise ziyinza obutaba anda naye nga they are individuals abali compromised not really individuals kubanga individuals tebalina kye basalawo olita kugamba nti individuals kubanga omuntu ye ku individual level ayinza okuba alina kyayagala basinga nga betubalabye abavudde wano nga bakolera zino media houses era bwe bava ne bagenda mu diaspora baddamu ne balaga ekifaananyi tufu wewe bagwa ekitegeeza they are these media houses eziri under government influence si individuals era babatuma bakusindika nti ogenda mu press conference your target is buze kibuzo waliwo omuwala gwenalabye yali akola ku Baba TV wamulabye wamma yavuddeyo n'agamba ekisinze n'omusuzawo mulimo bamuteeka nkemera bamugamba buli lunaku bajjanga ku programu nga bamugambye olina okukwatakinga mwami Kyagulanyi n'ekibiina era obalabyeko n'omulala munne waliwo omuzeeya same TV station wamulaba oyo omusajja omukulu yaliwo babeera ku payroll nga bajjidde ku agenda kakati omuwala oyo namulabye bamubuuza naye gundi nga wali omuvumanyoko ye munnaaye kyalinga kiragiro nga kirina okubeera part of maisha okuvuma omukulu ng'era kyekimusasuza ng'era lwatakikoze kati ebyokuvuma ebyaggwayo mulimu n'agusuulawo kati mwemwira yange ebyokusaaga kufuna okitegedde kakati bano abaana babaawo nga babaleese era nga n'ebibuuzo byazze okubuuza biroredde set ne bamugamba genda omubuuze bino
Ate chiri wano kamu nsizo na neza kulada wabila bieko. Uline bamubuza chibuzo juu kila bamubuza Clinton kubintu bya ule whisky. Kakati oria kubuza chibuzo watoli muteke teke bulunji. Oyinza okudda mu ekigambo ekibi. Kumukulembeze bagamba ku muntu ne bagamba ono tasana kuba mukulembeze ne bakujajingirawo. Era jukira ne mwami chagula njuzi nga tuli ku parliament nga avayo. Njala kuwe example ziwerako. Bire batudde ku budget eyasembye eyo. Yabadde ava mu nayimirira ku gundi baba mbuza kibuzo kikuchampuga. Nagamba no. Nze ensonga ezimu ezitalina makulu sagala ziwaki. Nsonga zitana makulu siziwa makulu. Na hivi ntubi hata ambula debio. Tebichi ya kola makulu. Haina ingeriji ya chidamu. Na kuwa sikuoti nze bulungi bigambo. So banabana. Olesu ya kizampo nunji. Omuwalo ya trendinga nyo. Omuwala yali akola kubaba. Na gamba anti nze vana isai nano nabuzivu bo nana principle. Na ye chali inga chitegeke. Chechiche na kubuzi zanti. Muna mauli denga kubuzi echibuzo. Abamu baba batume. Gaba kugambye nti museti ngewa no tulabe, tulabe chidale chigenda maso. Kati principle chibuzo chida munti mubuze mayiga. Ngate na abana wagamba, mubuze mayiga. Na yenga na wagambye, newoze bya nsereko. Kati ya uwenjagalo kudida mwe chibuzo. Zirimba denku examples. Echisoka, abantu bonna bageza kukuba mwami chagula bachimanyi nti musajja Muganda. Era, bachimanyi bulungi nti amanyi gebi ntubyo na wano mu Uganda ngonafuno obukulembeze. Buganda matters a lot. Yemu ku strong factors ezidetermining ebyobufuzi n'ensonga endala zonna. Kakati bw'obanga gwe mwami Kyagulanyi nga okkiririza mu Kabaka naye nga ate oyagala entebe ye waggulu mu ggwanga balina okkubuuza ekibuuzo ekifaanana ng'ekyo gwe mu kuddamu ekibuuzo weeyokye kye bayita okwokya. Kakati mwami Kyagulanyi yabadde very accurate kye nsobola okugamba. N'atayagala ku describinga bintu bingi n'akoze short igundi interpretation oba short information n'agamba kanewole ku bigambo by'omuntu bino olw'okuba nti ebintu bya Kabaka yabadde abireporting eri Abaganda yalibadde Katikkiro ate yasoose n'alaga nti waliwo obukulembeze obuvunaanyizibwa anti kye nkugambye obukulembeze obuvunaanyizibwa bukulira ye Katikkiro. Kakati bwe yamaze okukidisikribinga bulungi n'abalaga nti obukulembeze Kabaka ffe bwatuwa febwerwa abalina okutubuulira ebifa munda obukulembeze obwa bukulira yaani ye Katikkiro n'agamba kati newole ebigambo byani bya made nsereko babuuzani mayiga Katikkiro omupiira n'abanga agukubye Dan and what anti abamu ate bakirabyemu bubi. Bakirabye bagamba batya? Nga bagamba. Olaba, alabika yatuma abantu okugamba Katikkiro. Tonnakalabako, tyaha bulijjo ababuuza Katikkiro ono yabatuma. Anti Zanero, bino bye tulimu ebyobufuzi nga bwe nagamba, si by'abantu banafu. Era, obwongo, mu by'obufuzi odetermininga nnyo obwongo bw'abantu. N'otandika obupolisya n'ogamba naye ono. Ne bw'omunaaza otya n'atukola era ajja kuddamu yeesuule mu ttaka. Ayoza naye andika mutaka. Ne bw'omunaaza, walabeko omwana omuto. Agamba. N'omala omunaaza obulungi n'omwambaza engoye zitukula. N'addamu n'ayavula ati muki? Omwana omuto n'asigalako ebitundu ebinyirira. Bagamba oyoza manda. Kuba n'obw'olyoza okumala omwaka n'oliteka mu washing machine. Lifuluma lya bulaka. Kakati. N'owolinyika mu jiki. Tetujja genda buli ayogedde buli ayina argument gy'ataddewo. Tugezeeko ogitaanya. Abantu abamu amazima ne bagalivaayo tebali gakkiriza olw'ebigendererwa byebya byebalina ng'abaki ng'abantu. Some people are there to fight against the truth. Katika mbuzi omuntu eri ali eyo alaba ng'ali mu Bwakabaka mu leadership wali ng'amba Bwakabaka kagambe kali Kabaka. Kabaka waawuliranga abantu bwe bayaayaana okumulaba nga babuuza ebibuuzo. Abamunyiivu oba abamusanyufu. Kubanga abantu bonna ababuuzizza nti twagala Kabaka waffe. Omuliro gwe baddizza gubalaga nti tebalina wadde olukusa okumusaba. Kati mu kafaananyi w'okuba mu ttooki, kubamu kukuba ttooki. Sinza kugamba nti w'oba Kabaka kuba tekisoboka. Wandirowoozezza nti
omuntu wagamba nti Faruka ali abuze ku bantu oba zanera abuze nobera eyo najoli katugamba oli mulwadde olina ebizibu ebyenjawulo oboli oba osirise nowulira abantu bonga bakunyayanira where is Faruku ali oba munyivu oba musanyufu obwakabaka tebagwa mbugwe kitiibwa kizaale era eri Katonda gye kiva kubanga n'ebitabo ebitukuvu bye tukkiririza mbyogera ku bwakabaka kakati bwe kibanga obwakabaka tebugwa bugwi omwana agenda okutuuka kabaka oba omulangira agenda okutuuka bamuteekateeka mpaka bwatuuka okutuula ku nnamulondo y'abajjajjaabe kitegeeza nti aba amanyi obuyinza n'ensonga ezimufuula okuba kabaka amaanyi ga kabaka gonna gava mu bantu era ky'ovola obwakabaka bukolebwa bye bayita ebika ebika bibaamu abantu abajja nga bw'ogamba nti nga bw'olaba Gund Federation ng'ekolebwa associations associations ebiringa ebika byaffe ebya Buganda ate abataka anti nkugamba bajjajjaffe omusingi ogusinga okuba ogw'amaanyi mu bwakabaka bwonna naddala obwa Buganda babiyita bika ebika bye bikola obwakabaka so bajjajjaffe abo boolaba ebakulu so ensonga eyo gye njagala okugamba kakati nze nnyina omukisa zanero era bwe mmanja ogera ku kabaka wange sebo kabaka ffe alina erinnya lyaffe eryab'ekika ky'emmamba era ffe twogera twezaanya wuliriza siri musosozeoyogera kabaka waffe lwaki ogambye owuwo ŋŋambye wange buli muntu wadde mba ogamba nti wuwe awa nowootudde kabaka omuntu yenna ateeyagaliza aba ayina ekyamu era tomusembezanga nakigamba kabaka wange waffe ffenna ate nze baŋŋamba ffe ab'enkima buli bajjajja ba kabaka kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri taata waffe kitaffe jajjaffe ayina erinnya erya Mutebi eryerinnya lisabuswaimira ku mmamba eryagabunga okitegedde kakati ebigambo ebyo bwe mba mwogerako n'obwagazi obw'amaanyi nga bwe nkugambye nti kabaka obwakabaka bukolebwa bantu n'ebika tewali muntu asobola kuwulira ng'abantu be bayaayaana omulaba n'anyiiga n'atawulira kunyolwa kiba aba awulira nga kimukakatikako n'olwaleero nga abantu betegereza tegereza sikitegeera tugende mu maaso kakati olw'ensonga ezo olw'omu abantu bayinza okuba bawulira byetwogera nga bibanyumirabaleeta kale gyetwakolera ngaeri emmanga abantu nga bakuŋŋaana ne tuba nga abali mu show samanyira abantu batategereka kunetegereza tegereza saagalanyo kunetegereza zanero mu nsonga eyo era nze njagala kwewola ekigambo kakati kansoke nnindeko okwewola ebigambo ebigambo by'abantu okugamba nti baagala kuwulira kulaba kabaka waabwe nze njagala kuwa ekizampo era njiwa nnyo bodde ewaka nga taatawo obadde okimanya abeerawo n'osanga nga taliiwo olunaku lumu bbiri n'obuuza olowooza olina kubuuza ani nti taatawo ate nga mama waali era bw'obuuza maama wo buuza maama taata ali ludda wa maama wo kimukakatikako okkubuulira taata wo gy'ali mu mbeera yonna era obuuza muzeyinga ate naawe omwana bw'otabuuza otandika okuba ng'ofuuse ng'ekisassalala kubanga abantu batandika n'okkulaba ng'atalina buvunaanyizibwa kubanga akuvunaanyizibwako kitaawo omusaayi gwo talabikako ate osirise otegedde oba kyenkugamba naye nga buli waka mwali badde buli naku mukola ki mumulaba naye amaze ennaku bbiri ssatu wiiki talabika naye gwe osirise oli mukwebaka olya mmere tofaayo kakati kyekiddayo ne kiri kyenkugamba saabasajja kabaka ye kitaffe mu buwangwa n'ennono owulira oyo muleke muleke talina mutawaana talina mutawaana okyo okitegedde endabafiga ze sitegeratalinamutawaana oyo mumanyi omumanyi mumanyi kale tugende kabaka abantu baddembe okwogera nti kitaabwe ali ludda wa baagala mulabako kubanga omanyi lwaki bakibuliza si kya buli kaseera nti we baagala ebyo bamulabira naye waliwo moments ze basuubira nti yaali baddewo leka nkuwe ekizampo
omwana wabagenda kufumbirwa ku mukolo bazadde be mukama wabaki abawangaazizza nga webali basuubira okubanga omukolo gwe baali baddewo. Kasola omwana ng'akoze omukolo nga bazadde be tebalabiseeko ate nga mukama akyabaweezezawo mu nsi watandika okubaawo ensonga bagamba omwana oba yanyiza bazadde be taata simusanyufu kubigenda maaso oba yabeegaana oba yabakola kyo babaamuzaalukuka ebintu ng'ebyo kakati ezo red gundi eziba zitandise okulaga ku nsonga ezo okuyitirira naawe oviirayo leka nkuwa ekizambu abantu tebamala gabuuza wabeerawo ensonga eziba zibaddewo buli mwaka Kabaka ng'agenda kukuza amazaalibwa ge emyaka olumo sikati etaano tubadde ne Kabaka birthday run Kabaka amazaalibwa ge gaba ganakuza omwezi 14 buli mwezi gwa kuna kuguna omulundi Katikkiro yatera okukikumamu omutwe ba stakeholders ne bajja abantu ne bagula emijoozi n'ebirala n'ebirala naye kkoozi ya guno omulundi yali ya siriimu naye nga Kabaka ye mumuli gwa siriimu Afrika yonna ogwamukwasibwa era nga yabaddekyamulonda UN yali ani bagiyita waliwo ekitongole awo ekyamulonda ekiri global bana atuyamba nga yajja na flagi nga ki emisinde bagita flagging off nejitandika era nze nfunyeeko omukisa mugundi sizoni zezize zibaawo mbaddeyo Kabaka ngajja okujjako waliwo guli omulundi gwe batugamba gwe yali omulwadde ensi yonna gwe yamanya ate era mu kusooka baali tebatubuulidde omulundi gwa alaje nagwo gwatabula kakati guno omulundi twali tuzze atandise tuddamu tutegeeza nti waali mulamu era nga tumulaba ku mikolo egy'enjawulo era ng'ajja n'alabikako mu bifo ebimu waliwo ebifo ebyajja nga n'alabikiramu n'agwa mbugwi waliwo bwe yali ku botaniko bwe yasinkana balamu wagulabako n'ebifo ebirala bingi abaddeko bifo ebyenjawulo ng'agwa nabugwi amawulire ne gatulaga nti Kabaka alabiseeko wano eri abantu be nga tumulaba mu supermarket n'agenda n'ayisaamu awe gaali nga tumulaba he has even improved health wise kakati bw'okola nga tugenda mu kkoozi y'ekintu kati ate olunaku lumu before an event the day before an event n'ojja n'ofulumya ekiwandiiko n'ogamba omuteregga yafulumya eggwanga okufuna medication tagenda kusobola kubaawo kuki abantu bagamba abantu bebuuliza ne bagamba yii mubadde mukola process y'ekintu kino ng'omukulu taliiwo ne mutategeezaako akasente ne tukkiriza kale abantu baadde basazeewo bazibikire kkoozi esobole okugenda ki mu maaso ne tukikkiriza muteregga yafulumya kufuna bujjanjabi era abantu emisinde baagiwagira baaliyo a few days after that nga tonnagenda yeeyo katuddeko kemabega katono njagala kankuzeyo ngenda keerabira enkuuka nga bitandika Kabaka gyayisaamu mu lubiri edde bifo enkuuka etuuka abantu erojjukira baali beekalakaasa nga bagamba saawa Kabaka yatuyingiza omwaka ki ekigenda mu maaso tebaamulaba tugende mu maaso kati kiri kakati kaŋŋende wano we mbadde nkugamba nti a few days after the event eya Kabaka birthday run munene tufuna ebiwandiiko mu trusted sources era ng'abakulembeze b'emmengo babifulumya nga bagamba omuteregga akoze reshuffle mu baweereza ataliiwo nga mulwadde kitegedde akoze reshuffle mu baweereza ekyo ffenna abalaba amawulire n'abatunuulira ensonga twagamba yii otegedde ebigambo byo ozze ogambye abantu nti oli mulwadde yagenze kufuna medication tanadda ekiri nomo nti omuntu yedanga mulamu omuntu asobola n'okuba jasi nga badde njogera wannaawe mulwadde ne bukutabukako omuntu ate tukolawo nekugamba mumpe cupa ya soda nga teri ategedde teri nega sobola situka wano mpe cupa ya soda naye so mu biseera by'obuyinike tosobola kuŋŋamba nti omuntu akoze reshuffle awo kati wavaawo okuteekako sita neteekawo ka sita mu redi
musajja kubanga ensonga zokola reshuffle tezibera za runaku lumu wabawo okujja n'ogamba Ssaabasajja omusajja w'oddamulira Moses awandiise ebbaluwa n'agamba akooye takyasobola kuweereza alekulidde no akooye ayinza okuba anafuye oba mulwadde oba emyaka oba biki n'agamba omusajja w'ogundi asiimye obuweereza bw'owamuwa ebbanga bweriti naye kati agize bw'ati ebintu ebyo bwe bibeerawo bisooka ne bikulwako lisaaki bamala obikolako lisaaki ne bamanya n'abo abanaabaddira mu bigere n'obuvunaanyizibwa basobola obutwala so tekiba kya lunaku lumu bbiri wiiki ontegeera zanero kutegeera so kyongera okukulaga nti ebintu ebimu ebyo ebikolebwa abakulembeze ebyo byongera okutiisa bannayuganda ne bagamba nedda kakati bwe tukivaako ekyo kinja kireka awo era nja kirekera bannayuganda mu comment section sijja bigenda nnyo birambulula ekirala nti bwe tuva mazaali magundi mu misinde waliwo ebintu bingi ebize biyitiŋŋana wasalawo n'okkiriza otuwadde apudeti ku Ssaabasajja Kabaka gye tutaasaba gye tutaakola ki gye tutaasaba lwaki olinda abantu bamala okuteekawo embeera ekibuuzo kyange awe kibadde kiri nti Mengo yeri incharge okumanyisa abaganda abalala byonna ebifa embuga naye question yange eri nti Mengo webagibuuza ebibuuzo response yayo teri kiriya ebanga agamba nti okoze ekivve kati nze nga ngamba abe Mengo bo ekibuuzo balowooza bano bakibuuza mutima mubi oba bakibuuza samukwano kiri kyebagambye nti taatawo aba taliiwo n'obuuza maama wo ate waakwata omugga kkube nti obuuzabuuza kiba kibiti nga my understanding buli bwoba mukulembeze nti ababuuza kale bwe baba babuuza babuuza in which spirit waaki Mengo seems to be responding mu spirit etali nnungi era n'abamu ne badda ku mutimbagano ne bavuma ababuuza pakoli yatuusa n'agamba owaayi tetunnabuuza ku kitaawo gwe kitaawo waaba abuzi teri amubuuza naye ng'ate oli agamba bwe tolina lukusa lubuuza obuuzanga ani ani alina okubuuza kyekiri kyenkugamba spiriti gibano bwe babuuliza nze nange topiki zino tenyumira kukola because lwaki tenyumira kukola ndaba spiriti bali gye baddibwamu ne ŋŋamba owaayi abantu abaagala byabwe byabwe ate nze binkwatirako kansirike naye olwaleero mbadde nina okukyogerako kubanga bwe kiba lituuse ku levo nti babuuza ekibuuzo political party leader nga bamubuuza ate ebyeri kiringa okusanga kati n'ombuuza munnaaye ab'ekika kyempindi bagamba ki nze atali wa mpindi kakati zanero amazima gali nti with all due respect eri abakulembeze abakola emirimu egy'enjawulo naddala Mengo buli bw'obeera omukulembeze n'otandika okufiiringa insecure eri ba subjects bo kintu kya bulabe gwe kennyini oba otandise okuteekawo obunkenke gwe kennyini oba otandise okweteekako obuki bannansi kye baba baagala omukulembeze bwoba onaatambula bulungi n'abantu naddala nga abantu abo just obaweereza ku lw'omuntu oba statement eyo gitegede obaweereza ku lw'omuntu nga bwe bagamba omusigire kakati ensonga ezimu oyina ozikwata n'obwegendereza kubanga abaana bonna baba baana ne baba nga mulimu abatali kubanga abaana ne bw'obuzaala abaana bonna nga bava mundaayo abaana baba n'empisa ez'enjawulo okitegedde kakati gwe oyina okumanya abaana bange mbakutte ntya era abeerawo ne bagamba omwana oyo mulaba abogoka nnyo ne baba balongo ayogera naye tebasobola kufaanagana kakati gw'oyina okujja sikiruza obukulembeze n'omanya engeri gy'ogenda okwandoolingamu ensonga z'abaana bo so abakulu abo njegala obbategeeza abantu ababuuza Ssaabasajja bamubuuza olw'omukwano kubanga olw'okuba nti ebyobufuzi bimaze okukwata eggwanga lino ne birinyweza ne bimenyaebenya buli institutioni abantu balowooza ewantu basobola okufunira otuzza otw'okunywa mu ddembe
Baagala kabaka ayogereko. No, ye kabaka waabwe. Abantu ba wano mu Buganda kye basigazzaawo nga ebitali bya bufuzi. Ewantu basobola okugamba nti ehu. Batuuse waawo ku ehu. Abantu basobola okugamba nti ehu. Ye Ssaabasajja nga bw'owulira omwana bw'agamba mbadde mu kibuga wabula mpulira nkooye naye lwaki sigendako neŋŋendako ewa maama wange. Zanero n'ogivuga vitiziyo toyina kyogira n'ogamba naye kaŋŋendeko ewa maama. Totera kunkubira nekugamba gye ndi ku weekend nogamba naye Zanero yagala okudde ka neŋŋamba boy ekibuga. Ng'owulira wona siza ekikoowe waka n'owulira ng'omutima gwo gukakkanye nga toyina nakyogenda kulyayo togenda kunonayo ssente toyina kyosuubira kyebagenda kukuwaayo wabula okutuukayo n'olabako kulabi ku mukaddewo n'owulira ng'omutima gukakkanye. Kati abantu ba wano abakulembeze baffe abo kyebeerabira abantu balina attachment ey'amaanyi ne strong bond eri obwakabaka bwabwe ate si bavubuka bokka abakadde abato abavubuka n'abantu abalala bonna. Kyenyinza okugamba ebiri ku mutimbagano by'olaba abavubuka bo boogera naye abantu abakulu boogera mu kaama tebamanyira kuvaayo nga ffe ne batula ne beeteeka mu kamera naye bagenda owaayi ennaku zino waliwo yambuuzaku owaayi ennaku zino kabaka abuzi oba kiki kati Zanero kati oyo nga muntu mukulu ye tagenda kukwata ka teepu oba ka kamera yeeteekemu bw'ati naye tekitegeeza nti ekibuuzo takirina era ndowooza owedde Tony mwenjogeredde then wajja kubaawo omwana ye agenda okukwata tikitooko ye atokomoka omugambo ateekewo ne allegation zize kati kiri eri kitongole ky'amawulire mu bwakabaka to come and clarify abantu bawumule emitima ate ekitongole kyetulaba kigezaako kwekweka naye mbadde musanyufu leero mbadde ndaba TV ku makyawo ndabye waliwo akalango Katikkiro agenda kwogerako eri e Buganda ku lwokusatu mushyemu ku BBS maybe kino kijja kuba answered abantu bakkakkane emitima gw'ogamba emitima gye gibabuuba anti njagala kyogera nze nkibuulira nga sikyogera with any bias abakulembeze bonna ne bwaba nga si Katikkiro ne bwaba nga Ssaani bw'olwaba nga waliwo public interest abantu balina interest eya public temulowooza nga muno abantu baagala balwana wabula vaayo otangaze kw'ekyo abantu kye baagala okuwulira kubanga ofiisi gy'olimu togiriimu nti weeweereza ofiisi yonna gy'olimu olimu ku lw'abantu abo ab'endowooza yonna endowooza yonna nga bwokera ku makyanga gw'oli Mmengo n'ogamba ffe tuwerukaminga all people abava mu political parties ez'enjawulo kati ky'oba omanya nti mwaba abantu bonna bwewerukaminga nga kugambye nti buli mwana aba n'empisa ze naye ggwe taata ewaka gw'omanya nti ono Jamiru ebikopo wabikwata abyasa ono buli kimu bwe muleka mu nyuma nsanga buli kimu kyonoonese ono abeera asirise talina buzibu era omuzadde abeera kafa lwegamba gundi waali beerawo ninawe endaga ajja bimalirize omanyinga oluba osoba n'okweraga sijja kuvaano nga gundi tannatuuka omanyinegyaliwo omanyine gw'olina okukwata se n'omugamba gwe genda n'omanya nti ono bwe mu emitwalo ebiri ogenda ku dduuka ogula ebintu nja kumwesiga era olina gw'otasobola kutuma na ssente nze Zanero nnyina ababooda wano naye waliwo gwe nninnya nga nnyina w'endaga waliwo gwe ŋŋamba nti ono wemba nnyenda wanawe simulinnya olina gw'ogamba twala bino ebintu eka okitegedde kakati byebyo embeera buli muntu olina engeri gy'omuyina omuhandolinga so ndowooza Mmengo ekibuuzo ekyo ekiddemu abantu bakkakkana emitima naye ky'otalina kwerabira mu byonna nga tuva waggulu kw'eno ensonga ekigambo kiri ekya musajja Medi Nsereko kye yayogera nti mubuuze gundi tokiwakanyanga mu lunaku lwonna nti zino institutions zaffe ziri captured by the state mu mbeera yonna era state kyejja okukola ejja kukozesa abakulembeze be tulina mu bifo eby'enjawulo okwongera okompromisinga mu mbeera yonna gyekola ki gyeyagala so ekyo tusobola kijjawo anti nkubuulidde katogendeko sanctioni nonono ekyo mbadde njagala vaggulu nga nkyogedde nandi era okyogedde siteeti bwebeyina kyeyagala okuyisaawo
enonya institution ze zamanyi era enonya abakulembeza betuloza nga bansa. Mutegedde? Tenonya bali wiki. Enonya abo betuloza nti baki bansa abayina abantu abakkiririzaamu era beekozesa. Awo nvuddewo. No se chikowe nga wovuddewo. Katugende ku UK sanctions ziyatadde ku speaker yatadde ku speaker Agnes Nandutu ne Kitutu ngegamba bano ekyaleese emiwunyo kyensuubira ekimu ku byo wadde kino kye bayagadde okwa highlightinga kuba ensi nga UK egenda okuyisa ekiwandiiko eba emaze okukola investigations era nemanya n'ebibonerezo kibyegenda okuwa biki ebinaakuluma. Of course. So sanctions zaateredda ku speaker nezireba ku Kitutu ne Nandutu over corruption nga bano bo bagambye tebali nyange Bungereza wadde okukyakalirayo wadde abantu baabwe ebyobugagga bye baba babirinayo byakutwalibwa gavumenti ya Bungereza olw'enguzi. Nupu yavuddeyo n'ejaganya n'egamba kino kye tusaba era tusaba mwongereyo. Nupu yavuddeyo era ngajjo president we yakoze press briefing n'alaga nti nno abaali balowooza nti yagenda UK okukuba obukubi endongo. Endongo ebeera part of emirimu emirala egy'ekibiina gy'aba agenze okukola. Ngerawo oba okimanya nti ogenda n'omitinga baziyita ki ezo eziri mu diaspora. Na baziyita ki eri kigambo kye baziyita nkyerabidde trace tuyambeko. Gondi ogambe ezo gondi z'abanna Uganda chapters zibeeramu yes ayinza okugenda ku music naye waliraho ne chapters ezitambuza ekibiina side eyo era ng'agamba bino byebimu ku magoba oba ku results zaatandise okufuna okuva lwe yakkirizibwa ogende UK era zino sanctions yazisanyukidde n'asaba n'endala nyingi ziteekebwe ku bakulembeze kekali genasoose okkuba libabeere wano buli kimu bakikolere wano nebyebyesiiga buli kimu babikozese wano kitegeera. Paalamenti evuddeyo n'ewakanya sanctions zino ku sipiika abalala tebawakanyiza naye ku sipiika nga bagamba ye teyali convicted ku musango guno kuba bali abalala bagenda mu kkooti naye ye teyagenda so UK yakoze ensobi okukola omuteekako sanctions ezo oluvannyuma lw'okubeera mbu ye teyagendako wadde mu kkooti nga olaba Agnes Nandutu nayo Kitutu. Ensonga za sanctions zino zoogerako otya era gwazirabye otya awo wennyini w'osoose ku nsonga eyatwala mwami Kyagulanyi mu Bulaaya naye abantu ne balowooza nti just it was a show, music show. Omwami bamuyita Alex Sobo izane mu P Parliament ya UK yasoka nafulumya statement na umweyo wiki yenyini nga sinagenda wali mbadde njagala kuongera clarify abantu bategere. Yes. Last week one of the aims in meetings we held in Parliament with Bobi Wine was to ensure corrupt Ugandan politicians were sanctioned and travel banned. I'm pleased that the UK government has listened to the calls made by MPs and the Ugandan community. Kakano sobolo kasiri chapters kakano kakano era mwami Kyagulanyi yakashyalinga Alex Sobo MP oyagala nkasome osobolo basome mbadde nsoma obo ogire nganjagala kusomere o translate ngira abantu baffe nesi muyonga teri mulaiti laiti ojagazachi atenza amagala kufama. Last week one of the aims in the meetings mu wiki emwe mabega olutale twali mune ne honorable Kyagulanyi we held in the parliament with Bobby was to ensure corrupt Ugandan politicians were sanctioned and travel banned. Banabya bufuzi abali benguzi oba embezomenti oba biki banabifuza abe Uganda abali benguzi oba embezomenti ababunyankanya sente za gavumenti baba sanctioninga baba wera okutambula okuyingira mu Bungereza. I'm pleased that the UK government has listened
to the calls made by MPs and the Ugandan community. Musanyufu nnyo olw'okubeera nti gavumenti ye Bungereza yawulidde okukaaba kwaba memba baayo ba MP n'abanna Uganda neteekawo sanctions zezo ku bantu abo neteeka ebintu ebyo mu nkola kakati ekyo kyafuluma nga omukulu ono nga ono gwe bayita Michel gwe bayita ono mwami gwe bayita erinnya lye ndyerabiddemu tugende mu maaso tugenze nnyo kakati mbadde ngezaako okugamba nti mu nsonga eno waliwo ensonga nnyingi ba regime apologists bagamba nti the reason why these people were banned nti it's about homosexuality nti rwabisiyaga nti bana abakulembeza abasatu lwaki bogera ku speaker bali abate babawolereza anti ati soko lindeko bagamba nti kyogerwa nti lwakuba speaker yakulemberamu abaka ba parliament okuyisa etteeka ly'ebisiyaga naye zanero mu nsonga eno nga bwe tubadde tujja tubiraba emabegako ekinyuzi ne bwe twavaayo nga twogera ku corruption eyali amaze okuba alamu ku Twitter ne wantu ewala gye twali tugamba hashtag parliament what exhibition abakulu baagaano kyogerako nga bagamba bano abakuba kerere era ensonga esinga obbabe by'omutwe ebalumbisa sipiika nti yabisiyaga kubanga bayise etteeka statement iyo gitegedde zanero kiri ku record Karamoja byebimu ku bitundu ebisingayo abantu okuba obubi obwavu tebali na poverty they bali mu poverty sebo izo pronunciation zikyusa okusinzira ku mother tongue poverty poverty byonna byebimu no DJ Tracy yasoma musajja wa literature kakati mu Afrika Karamoja emu ku bitundu ebisingayo ku bebyo byennyo era mu Uganda mu Afrika andi mu Afrika simanye mpulira wali ye Kenya bagiito bakibera anti ebigambo byenkugamba one of ebitundu ebisinga ebimu ku bisingayo kubeera ebyo byennyo mu Afrika era ebintu bannayuganda benjagala bategeere nti bano bannaffe etteeka erisinziddwako okuteekawo nti basanctioninga abakulu bano tekitandise leero era si be basoose okuba sanctioned etteeka lino lyayisibwa mu 2021 lyali signing global anti-corruption sanctions ne bagamba buli mukulembeze aneenyigira mu kuli bw'enguzi naddala nga ssente zibadde ziyina kuyamba abantu bankuseere ajja kuloza ku tteeka lino oba ku sanctions zino buli mukulembeze aneenyigira mu kubulankanya ssente ezibadde ziyina okuyamba abantu abawejjere mu nsi yonna ajja kuloza ku bukambwe buno UK bwe yava mu UN kubanga yali yeegattirayo na America n'amawanga amalala ga Europe naye UK yagenda okulaba nge bafuuse nnyo nga bazze nnyo America nge batekinze over nge bazze nnyo bagize nnyo mu nkwa za America UK nge ebintu byayo byekola byo tebikyalabika bulungi n'esalawo ye yeekutuleko tekitegeeza muno UK tekyakolagana na America naye yalabanga ebimu byeyina yo okuteekawo nga tebikyakola bulungi n'esalawo yeekutuleko etandika okukola ebintu byayo mu busimbalala kubanga eyina abantu bangi bevujjirira mu nsi yonna nga ne Uganda mwogitwalidde kutula ku EU ku UN era bikaye kutula ku EU UK teyava mu European Union kakati mbadde nkutegeeza nti yagenda okulaba nga ensonga ezimu tekyasobola zihandolinga kubanga obuvunaanyizibwa bugattira wamu ebintu emu nga balwawo okusala olw'okuba bali mu kipooli n'esalawo ye ebimu egambe akati kanneekolera ebintu byanga bwennyini okwekolera kubanga amazima gali nti UK eyina abantu oba
colonies nyingi. Yali former colonies. Ya former colonies nyingi zayo. Kati ngezi suri lide. Atenge chazi supporting with the finances. Kanesala wete kewa mateka makakali. Nadala mwaba abantu besubira nti ekyawa a hand. Mubantu awe muri Uganda. Eretteeka lino lye njagala okugamba likutte ku nsi nyingi mu Afrika n'ebitundu ebirala. So far abantu ana mbabiri. Abantu ana mbabiri. EU. European Union. Abantu ana speaker Anita Among ne banne si be basoose kuline teeka. Kati kiri abantu kye bagamba kye njagala okusooka okugyawo. Ekigambibwa nti kino ekyakoleddwa kyakoleddwa kwesasula lwa bisiyaga. Omuntu yenna ng'ali mu Uganda akimanyi ekisinga okubonyaabonya eggwanga lino bantu kubba ssente za muwoomusolo ez'abantu abankuseere ezaali badde ziyamba abantu abangi okuteekawo services eziri muna Uganda eziyamba muna Uganda. Omuntu oba obubondo bw'abantu abamu ne bazze kkusa. So bana bannaffe olw'okuba nti be bamu ku bavujjiriza ab'amaanyi ku bajeti yaffe mu Uganda Zanero, nga bwe nakugamba omanyi bano bannaffe bageza engeri gye bayina omukisa gw'amawulire TVs ne radio bajja ne bazibuutikira ne batandika okuspreadinga amawulire ag'obulimba otidde bajeti yaffe olumose ebitundu 60% eri funded by the Western world. Western world ntegeeza abasinga okuba abaamaanyi batufaninga ssente mwe muli UK ne America. Kakati gobokera ku maki omuntu akuwa ssente nga toyagala azirondoole. Kuba bali bannaffe batuyamba era bagamba ssente zigende ziyamba abantu abankuseere. Gwe n'otandika okugamba Zanero njagala kuwulira nakugambako ekintu ky'ekkalamojja eky'amabaati. Kyali mayina. Waliwo ebinene ebirala ebyabikkirirwa ng'embuzi. Abasajja ssente bazibba n'abakyala. Mwulira, UK eyina embassy wano n'ebitongole ebirala ebikola emirimu muno. They will never come up any day. Ne bakola ekintu nga tebamaze kikolako research. Olupapula olwasooka okufuluma olujjukira bulungi lwaliko ba ministers almost bonna abali mu government ya Mwami Museveni ate nga basinga ba cabinet ministers. Naye UK yakimanya nti courts of law oba bagitaki is judiciary zonna ziri under captivity. Waliwo abantu abamu nga banene nnyo okusinga n'amateeka. Bebayita ba big fish bali untouchable. Kakati yo neegamba nedda bwebanga courts of law zino kubanga ojjukira bulungi baagamba eguni yagamba research yagamba nti essomero lya speaker lyerimu ku lyali receiving amabaati n'omu kuba abalabirira nga bw'ogamba omuyambi w'essomero eryo n'asayininga n'okusayinga n'akonfaminga nti amabaati baagafuna byali everywhere. So ne bamala ne bagamba abantu abo amabaati bagazzeeyo. Bwe tutamanya puruufu bagaddeyo batigaakola ki. Naye obuli bw'enguzi tekivaawo nti amabaati gaatwalibwa. Omubbi bwabba ssente ne bamukwata bwe bazimuggyako omusango gumuvaako. Tegumuvaako. Asigala abadde mubbi. Asigala abadde muki? Mubbi. Baabavunaanibwawa. Bikyali mu kkooti. Lugoloobi. Yagenda ye n'agaziteeka ne kuyumba ebyente. Ebyente. Oyo ate yanyumira. Yagakubamu emisumaayi n'agasereka. Bamugamba nti ate amabaati mabbe. Aye n'agawambululako n'agazza nga galimu ebituli. Kakati waliwo be nnawulidde bagezaako kuleeta ebigambo nga omu ku boogezi ba Parliament Chris Obore. Ng'agamba lwaki abantu bonna abahapeningira ku listi tebali sanctioned. UK eyinza obutafuna mukisa gukola sanction ku buli muntu. Naye bagamba nga bw'olaba wano emisango mu Uganda nti basobola okufunayo oyo tiimu leader. Kubanga baabategeera
nti boss wa parliament akute parliament naji kwata bwati mikono je ajinywezeza buli bomugwa ayagala kujamuteeka ge speaker anita amongo otegedde kakati mumbera zino ze tugambe zo kulyenguzi zanero karamoja byemwe ebitundu ebize bivujirirwa omusimbi nga bakulu bagubba sibwe kusose amanti mu Uganda muno okujjako ngo omuntu yakajjamu teri kitundu kiyambiddwa singa obuyambi ddala bwali bukola banaye karamoja andi wadde Kampala abalokole bayambye karamoja abayimbi bayambye karamoja bannabyabufuzi buli ategekayo ekintu lesi lwani fo karamoja lesing fo karamoja karamoja eyambiddwa ku levo nti singa ddala yali eyambibwa yandibadde waakiri etuuseeko mbalala siti kakati kankubulireko Government yenu n'abakulembeze abagirimu karamoja bagifuula source of income otegedde Uganda yonna Uganda yonna no kakati nze nsobola okutandika okutemeratemera guno ngenda kukuleka guno mulundi nsobola okutandika okutemeratemera UK na America sente ze bazze bavujjirira karamoja n'otya n'okutya bayambye karamoja mu kati nze ze singa okutandika okujjikira otandika biri mwenda simaya bilioni abiri simaya bilioni meka karamoja CMA era yalimu okusima ebidiba yeyo ngagundi achali vice president specioza yeyo banaye bayambye karamoja naye sente naye sawe no bachajia sente ezige zebafuna nga zigenda kuyamba baziba bubi nakwe kusambuto bwo kugenda kusanyuka na family zaabwe kakati omusajja oba abantu abagezaako tuwa sente ezo benkugambye main funder wekitundu kibaita karamoja ye UK ngeita mu UK AED ebitongole bingi byeyiseemu kakati bwemazo kitegeera nti tekyayina kyakkola kubanga eyina n'abantu besindika wano abalondoola emirimu egyo gwe n'otuuka okubba mabaati g'omuntu ajja sayagala okufuna ka shelter zanero owulira kitegeeza gwe tosaana kuba nabo mukulembeze bwonna ati anywhere tukiriza nti sanction zaateereddwawo abamu abadefendinga speaker oba ne bano abateereddwako sanction ate bo banyumiddeko kimu bagamba ebyo bye mwayisizza tebikola talinayo kyabugagga kyalina talina kyagyetaaza kati kye neebuuza waba talinayo kyabugagga kyalina ebiba tebikola nga tagyetaaza ate ki ekibayombya kyogamba UK esobola okutuulaawo neegamba nkubaanize kino ne kino n'ebyobugagga mbitute nga yo tekoze research nti weebiri zanero omuntu alina budget kiringa esaayi n'okuŋŋamba nti munaaye zanero togendanga North Korea tolinayo kyolina togendanga e Russia nenziraawo nentandika okuyomba muŋŋaana muty okugenda e North Korea muŋŋaana muty okugenda e Russia nga sirinayo kye nnina like kiba kyewuunyisa wemba sirinayo kye nnina asirika busirisi zanero omuntu alina budget ya biliyoni ezisukka mu 15 buli mwaka waddembe okuba n'ekintu e Bungereza ne bwe nkiba sikiinaako proof waddembe era asobola njagala nkwatinge bulungi sigambye nti nyina proof nti ayina naye ku leve eyo asobola okuba nabyo ekyokubiri those countries ezakula ku levo ya America ne Bungereza ziyina abantu abasobola okukola research ku levo yonna ne intelligence mu nsi yonna ey'obwangu ate ne bamanya omuzungu ye muntu asobola okukola ekintu asobola n'okulinda emyaka abiri naye omuzungu bw'aba asobola okukola ekintu mu bwangu eky'emyaka esatu kitegeeza ate gwe amaze okwetoloola akutegedde nnyo oba ontegeera Gaddafi bamulindira emyaka olowooza emeka saana awo baasatu bamala ne bakola ki bw'obanga gwe Honorable Anita Among'o ng'akafuna obukulembeze wa sipiika emyaka teginnawera n'ena kitegeeza baba kwetolodde bakumanyi by'oyina ne byosobola ontegedde bulungi so bano abantu tebakolera mu kulimbibwalimbibwa ate tebakola muhiya se no they act nga bamaze okufuna obujulizi obwenkomeredde
Kozi baina abantu abakola emirimu egyo egy'obukessi ku ground. Nze njagala nzikirize nti talinayo kyalina nga bye bagamba. Era njagala nzikirize nti tabeetaaga. Era byonna byonna bye bagamba njagala mbikkirize. Wulira ekibuuzo kyawe kiri njagala mbikkirize nti talina kyabeetaaza, talina kyalina, talina ki kyabeetaaza. Kye neebuuza abantu b'otalina kyobeetaaza. Bw'oba tolina ky'olinayo ate lwaki bakunyiiza oba ogereko? Lwaki tobaleka bulesi? Ebigambo ebimu tetujja bikkiriza era sijja kkiriza bisaleo mu matu gange. Nga zanero ndi naawe ku the final channel ng'ate programu eno gy'olaba gye tukola abantu bagiwa obudde bungi ne bakkiriza nti emu ku programu ezisinga. Kuba tooki mu nsonga. Uganda yeetaaga nnyo Bungereza. Era olinga omuwulira ng'agamba nti Uganda yakoma okuba Bungereza kolone mu 1962. N'omugambo oba ono mulwadde wa bwongo tumutwale tumulongoose. Nga wafuna n'omukisa ogutegeka kyogamu mu 27. Wamma kyogamu oli otegeka yaki? If you are not proud about someone. Kujjukira bujjukizi nti munnaaye bannaffe mwatuliisa akakakanja. No brother. Ate gw'osobola okuselebratinga ekintu kyebakugira. Kyebakuliisa akakakanja. Akakanja. Kubanga wano waliwo budget eyali ey'amaanyi nga Bungereza tuwadde sente tutegeke. Kyogamu eya 2007. Era ne tugamba nti tukubisaayo ne sente awo nzika kyali kya mutwalo. Ne tugamba n'okugamba tufunye n'omukisa ogwongera ku infrastructure. Enguudo tugenda kukola, biki tugenda kukola. Era n'ababba ssente mpitirivu abafuna omulyolo. Olwaki? Olwa kyogamu. Nga twetegekera okujaganya akakanja. Bakyerupeke batuliisa. Tereza. Bano bannaffe tebalaba kakanja. Bano bannaffe balaba mulyo. Okay. Ontegedde? Ate oleese kyogamu. Nali Faruka ali. Ate ombuuziza ekibuuzo. Ndi bwe tuba tugamba nti munnaffe temugenda tumanyira tetuli koloneza mmwe. Lwaki twabategekera omukolo maulana guli gwennyini ogwalagirwa mu 2007. Era ne wali ku gundi ndoze gundi bakagijjawo ku Queen Zwe. Esaawa ya Queen. Soko ve ku saawa ya Queen. Ye saawa ya Queen ekyaliwo. Oba abantu banyiiga ne gamba negeje mutaddeko sanction zino. Nze saagala saawa Queen kasooke njireke. Wali ku Queen Zwe. Waliwo omuddo gwe basima gukola ekigambo kyoga mu 27. Wagulaba? Obeera wala. Beera wala, beera mukono wala. Kasika gwali muddo. Kakati. Oyongera okulaba eggwanga lino. Eriri proud. About the British. Otegedde ssebo? Lyongera okukulaga kubanga na kati obuvujjirizi obusinga bwe tulina buva mu mawanga ago abiri. UK. N'America. N'America. Omu taata wa munne, omu maama, omulala ani? Taata. Omu mwana, omulala maama. Anti UK. UK yezaala America. Otegedde? Kati nkugambye omu maama. Omulala mwana. Mwana. Kati batambula babiri bwe bati. Era be basinga otuvujjirira omusinga. Wazi speaker ne mu America baamugoba. Kakati ekirala kye njagala okugamba. Uga speaker ye siyo kagoba soso kuwa sanctions mu Uganda. Bakandiho sanctions ziki abaliko. Olw'ebintu ebyenjawulo. Violation of human rights n'ebirala. Banji gundi former IGP. General Kare Kayihura. Kare Kayihura. Na yempo za eko sanctions. Ne zikyamuliko. Otegedde? They give sanctions okusinziira ku bintu ebikwogeddwako na biki bimaze okukola research byokoze. Otegedde? Bino ebyokusiba abantu obutagenda mu Bulaaya, obutakolerayo mirimu, obuteetaba mu nsonga zonna ez'amawanga gali, obutafuna visa n'ebirala. Tebamala gabiteeka ku muntu. Kanyongero kutanya. Basobola kulaba nga byetaako. Biki gwe by'ozze okola ebitakkiririzibwa mu ddembe lya buntu. Oba constitution kubanga zanero njagala kubulira ate waliwo ebintu bye twerimba. Ne constitution gyennyini gye tulina. Eringa copy and paste ya Bungereza. Gakinoonyerezaako. Anti nkubuulira. It's a copy and paste wabula enjawulo eriwo. Wane waffe mu Uganda. Ebintu tetubiteeka mu nkola. Kale
sanction zino muna Uganda aliye yaraba munda final channel araba between the lines ayizo kwebuza afunira wa ngaziteredwa muna Uganda mukubire mutochi muna Uganda afunira wa boti abo afuna mu sanction zo kugamba ono nditojja bungereza sente bazitutte nawe nabalala ni sanction zinupu zo nazeita ababo nabalwanirira dembere bayito kuteka kuba kulembeze mu Africa obane mu Uganda in particular munanza afunira wa mu sanction ekisoke ekinuma kansoke nkiri yalinge kino sanction zo nezali badde zikolebwa okubowa ebyobugagga byabantu bano era simanyi abakola amateeka gano lwakubeera bikolebwa mu government singa government bwe zikyuka sente ezo bali badde bazikwata oba tunze property zaabo abantu ne bazizza mu ggwanga bannansi ne bongera ne baziganyurwamu ndoza bakikola I stand to be corrected nja kikola ko research amala ne mweye embeera wemba dendi ne kisoka omuntu bamuteeka ko sanctions zanero leka nkuwe example bobo badde ne bagamba tokyasobola genda Kampala bobo badde ogula ebintu e Kampala ne bagamba tosukka makindye kitegeeza abemakindye ojjabba wagirako ku bintu by'obadde ogula wadde ogenda Kampala gye weetaayiza gy'okyakalira n'abemakindye ojja bagulako kokoolo ntegeeza benefit emu mu sanction sente bano abazikwata ne bagenda bazimba ebulaaya ne bagula ebizimbe omuzimbi wa wano oba omutunzi wakataka kewano e Uganda asooka n'agamba waya ate ogenda zifulumya flow money saturation wano esooka neyeyongera wano neyeyongeramu ntegeeza batwongere sanctions ekyokubiri omuntu yenna ng'oggyeko okwekangabiriza tebasobola kugamba kigambo ng'ekyo obadde oyina omukono ogw'ekyuma gw'otadde ku bantu era olegezalegezaamu ye ate olegezaamu nekyeba kitya adde ndowooza omuntu bamuteekako sanction anti wuliriza ebintu bino amanya nti kaweddemu n'ayongeramukono ogw'ekyo waliwo opportunity ya appeal kakati kyokola baba wanga bakuvunaanya omusango gw'ogamba gwe gw'otaakola kubanga nakyo kisobola okubaawo n'ogamba nzaawa amabaati saakola ki senyigira mu buli ake era obujulizi n'okompayiringa fayiro kubanga waliwo okwewolereza era bano abantu be basanctioninze waliwo webasobola obbawuliriza n'agamba nze James Kakooza bino bye bansibako saabikola era obujulizi buubuno naye ababikola be bano ababikola be bano nze obuvunaanyizibwa bwange bwali bwe buti bino ebintu byali bigwera mu office of the prime minister prime minister yekiiso yavunaanyizibwa ewasooka era bano bye bali abamyuka be sentence zambitamu buyisi kino kye bagamba ono matayi akasayija mpe example by the way nti zanero ye yalagira mabati bagatwale ewange naye nga ayagala nange kunkola ki kuimplicatinga mu bintu kunkwatirayo sabirimu eitaiza abakuteekako sanction gwe ng'ogamba bakukozeeko si bituufu oli waddembe okwewaayo okwewozaako thank you nabo ne bakutunulamu nebalaba nti zanero byayogera bayinza okuba badde bamukookera bano abaleeta ekibaluwa kibakuntumye bano abali ku ground abakola research tebakola amala nabo obusanga balina personal interests mwene ensonga nze njagala abakulembeze bateekeko sanction lwa nsonga COVID wano yatulaga si mu bubi nno by the way COVID yatulaga nti ensi esobola okuggalawo n'osigala ewuwo n'ogamba oli Uganda kinneewuunyisa nnyo paka kati okubeera nga COVID amaze okutusiba abanene nno baafa COVID bangi baafa abagagga baani abo buli eyalowoozanga nti nze wenaalwala nga ninnye ennyonyi n'enfuluma essaawa eno nandisuubiddeyo abagagga mu kibuga Kampala buli muntu w'omu gavumenti okuvaayo ku ddwaliro ly'erubowa lino ne lizimbibwa lwaki ngamba weekityo nti sanction zibeewo nti zanero nsobola okuba nina passport ne jjajja wange ananzijanjaba oba maama wange tagirina ndi mu bulwadde buno senga sanction ziteekebwa kuba n'abakulu ne bakola wano ebintu ebirungi kasente ka air ticket n'okugamba nti ate saba wa medical board nti ate passport teriiwo expenditure ku hoteri kyangu nnyo okuwonera ewaka nga bakujjanjabirawo n'akamere oli akategeerekeka
kubulireko ikonomi egwanga lino eri mikono gy'abantu abatawera na 12 babateekeko sanctions zibona owulire ebigambo bya ikonomi egwanga lino eri mikono gy'abantu abatawera na 10 meka 2 those people benjogerako abasinga tebasasula misolo those people benjogerako tebalina kye bagula wano owulidde Kozo ngambye ku sanction waka batogenda Kampala otandiko gule machi nze kuwadde example ebintu batumya bulaya Dubai na waje bakola shopping na lawalabo musajja agamba nti yazimba wote nindoza kazimbye wote abantu bweri mu wa eno je batunda tiles eye wachi sekka na kasero bagenda kufuna ku bintu ne unyanyo nti omuntu azimba wote ata atike bintu okuve China buli ekigenda okuba ku hotel Kiregeza no musubuzi tafuna mu kizimbe kinene kyolaba. Kakati money flow one. Saturation intono nyo rwasonga. Wabako sanctions zinja kakasa. Olesonga nti abakunganya sente ate bo bazitereka. Kebakola ate ne bazifulumia. Kakati ate ne bakomawo be bayina businesses singo obube nyingi. Kati ne baddamo ne bakunganya obusente lamba nansi ne batereka. Ne baddamo ne bakola ki? Ne bafulumia ngate bawa na musoro. Kakati kye kizibu kye tuyina nti abayindi Neba nafa abali wano. Abayina ekonomi egwanga. Tebayina ateffe kye batugulako wansi. Kati ateffe tugenda maduuka agawe ne business ne tukola ki? Ne tubagulako. Ne tugula. Bwe tumala obagulako omusimbi gonna ne bagukunganya ne batereka. So, waliwo ne bagutwala ebulaya. Ne bamala ne ate bo ne bagenda ebagala ogula ne babigula ebulaya. Kitegeeza senga buli omukulembeze yenna aliko sanction. Tusobola okufuna services eziri better wa. Era nakasente mu saturation ojja kulaba nga keyongedde muno bwavu obutuluma abantu okwagala okututta obusi. Olaba batandise kungamba za Nero myuka amaaso. Bwavu. So, mu mbeera eyo tulowooza nti engeri gye bongera okutunulamu aba ku bakulembeze kwa accountability mu nsonga ez'enjawulo. Kijja kwongera okutiisa n'abakulembeze. Abadde bataddeko bannayuganda omukono ogw'ekyuma balegezeregezeemu bagamba owa abasajja nja kumala nsigale ne bannange wano kamba ise bulungi kubanga olaba bannaffe abasinga sorry kino kankyogere bannaffe abasinga boolaba abali mu offices ezinene si mbubi kubanga omuntu gy'oko mu kkula gy'okoma okufuna complications mu bulamu bwo it's by nature Kakati ezo complications zezisinga wano. Fetu ina malwaliro gazijanjaba. Era uliro omuntu bamugambye ewangwe kwogenda wali badde Kenya. Ne bamugamba India, Bungereza, wa ndoza walaba konade ba mama baba zibali UK nebirala. Si kyensabirira. Era si kisabira nti muntu mwagaliza okulwala. Naye amazima gali nti by nature omuntu gyako mukula omubiri gutandika okufuna complications. Naye eggwanga lino bannaffe tebatutereddeewo malwaliro na bujjanjabi obwo. Kakati gye bakomogira bagenda nnyo e Bulaaya. Kakati bayetaaga nnyo okufuluma e Bulaaya for their medication. For their survival obulamu bwabwe. Kakati bw'anaawulira nti byabadde akola binyigiriza bannansi bajja muteeko sanctions. Bano bannaffe ekisinga okubaagaza okugenda e Bulaaya kubanga ebintu basobola obbitumya. Naye it's about their health obulamu bwabwe medication. Buli kaseera waliwo osanga ndoza oluvannyuma lwa myezi mukaaga agenda for check up. Kakati banabateekako embeera eyo. Jukira, Bungereza eyina enkolagana n'amawanga amalamu Europe gye baali badde bakola ki? Oba n'America. Bungereza kasite kuteeka bbaani n'America ng'ekunyigako. India nayo netuyamba n'eteekako. Kubanga nabo bali awo n'India n'ekunyigako. Tuyinza okufunawo akalembereza. Akalembeekereza. Abantu bajja tandika okweyisanga abantu singa bakatonda. N'owulira n'ogamba abasajja babagamba human rights nga temuzifuddeeko. Kyebaddiza abaana aba bulijjo ne mbateeka mu kkooti maasho. Lwaki tembateeka mu kkooti za bulijjo? Omuntu n'omusiba emyaka ena nga talinawozesebwa. Ekitegeeza sanction gwali eyo ayinza okuba tategeera ki kyekola. Sanction ekungira abantu okuyitawo ku buntu ne bateekamuko ka speed governor mugambo waayi ndi mupoliisi oli mupoliisi oba oli w'amagye okutta abantu obakuba ku kamera olaba ebintu ngebyo wawulira nti gundi bamuteekako sanction ogambo waayi ate nze atalina kyendi just ndi kino kampise bulungi abantu kiringa kikuyambako gwe munnansi asigadde eno okufuna kalembereza kiringa bagamba oli omuntu obulamu bwe yayina kulya
matoke. Mm. Eh? Kane bagamba mukuru wane waka ofuse chiwaji. Mm. Togenda kuddamu kukomba kutoke nenge toke bwe bulamu bwo. Mm. Gabola abantu aba bakuru. Mm. Aganze omwana banenze tegeeda toke na nyama. Kati olina gamba togenda kuddamu kukomba kutoke. Mm. Kitegeeza obulamu ojja kuba tokola ki? Toyina. Kakati n'okuddamu kweyisa bulungi ate badde mba kugwe kutoke olikole ki? Mm. Olieko. So yembere eje tulimu. Enkirala kasita mulabanga abantu abataddeko ebibonerezo. Mm. Nga mvujjo obutabifaako babiyombera nnyo kitegeeza bibaluma. Hey. Kyenyinzanzo okugamba nti biruma. Ataluma tayogera. Ataluma tayandiyogedde. Nze nalabye omusajja nga n'emitaafu obore. Nga n'emitaafu gimwetimbye bakutte ku bakamaabe. Mm. Kubanga obore kino ekintu ekiwandiiko tekiba kiyisizza ku ye parliament. Eh. It wasn't parliament. Singa abadde parliament baali sanctioning everyone yali involved mu gundi mu kulonda anti homosexuality bill. Mm. Mm? Na ye balonzemu individuals abenyigira kuba kitutu. Mm. Leka tubabulire Agnes Nandutu yali state minister wa Karamoja kitutu nga ye cabinet minister. Mm. Otegedde kakati osobola kungamba bano obajjamu be bali ebiisa ebisooka. Mm. Kubanga bali balina okuba accountable ku bintu bya Karamoja ebyali birina okubanga bitwalibwa abantu. Mm. Oba bigulibwa. Mm. Kakati nga gwo ngamba nti bano oyinza n'okusaba bano mu kuvootinga tebaalimu bano ababiri. Mm. Ate gwo ngamba babataddeko sanctions lwa anti-homosexuality bill. Mm. Speaker Anitamo. Mm. Ekimuvunaanibwa ekisooka. Mm. Nti obubbi buno bwonna obwogerwako buli under how watch. How watch? Mm. Kiringawo n'olaba nti poliisi etulugunyira abantu. Individual police man yono basobola obutamutunulira. Mm. Ne batunulira commander wabwe IGP. Mm. Kakati Honorable Anita Among bwaba awulira nti talina musango akadirisa kenkugambye akapiru weki wekali, wekali. Mm. Era asobola okwewozaako. Mm. N'agamba nze siyina buzibu olw'ensonga bweti ne bweti ne bweti ne bweti naye bano bemulaba bano obalaba kubanga parliament eyina obuyinza. Mm. Obunoonyereza ku muvuyo gwonna ogukoze eki ogubaddewo ogukoleddwa kale ensonga za sanctions yagenda maaso njagala tumalirize neno. Mm. Songa si ya makulu nnyo naye ya makulu. Mm. Kibalama uzeyi kibalama yabaki lwaki buli wetubeera wetubeera abantu natera okuyingira okulo komezaawo kibalama manyi obudde bwange buno obulaba. Mm. Obudde ebiseera ebisinga mbuvaluwinga naye bakibalama obubakomezaawo katubogereko kibalama. Mm. Buli wetuba tugenda okubeera nga twetegekera okulonda. Mm. Ng'omusango gwe ne nuupu guttuka nga okukaayana kwe kuttuka ekyamazeemu amaanyi ku mulundi guno naye namulabye ng'agamba ebbanga eryo lyonna ennyumba ye eneetera kugwa era baamubbako ekibiina kye ekyali kirina omuyamba mu bukadde. Kibalama yalina ekibiina kino nga n'omutamiivu tali mmemba nga ye nnyini ye mmemba alinga ekibiina kye eri e Masaka nga kirimu omuntu wadde ki amaani owamalwa teyaliimu then neneewuunya musajja mukulu oyo teyazaala baana nti bandimulabiriddeko mu bukadde Faruku mu bukadde woba olina mukadde woogamba kantereze ku nnyumba ya muze ye lwaki buli kintu alowooza kyalina kubeera nga kikolebwa kibiina ki and ekibiina is ekibiina private property ng'essimu yo timunaye wootandise w'ekibiina kino ndowooza omukulembeze w'ekibiina waafanga nakyo kiba kifudde bwekiri ompadde akazinda nguwadde akazindaalo tumalirize kakati. Mm. Mwe bannayuganda bakujjukiza. Mm. Nze mwami Kibalama siina kye munenya. Mm. Era siina kye mubanja. Mm. Nze munenya kuba musajja mukulu atejja mu kamera anti wuliriza hey. Okujjako nga zanero tobaddeewo. Mm. Era gwe oyina statement gy'ova okukola emabegako buli muntu yenna abadde mu Uganda. Mm. Asobola okukkiriza nti Kibalama bamukozesa bukozesa obulamu bwe. Obulamu bwe buli mu matigga. Mm. Anti nkubuulya byenjogera twabyogera ne mwami Kyagulanyi yajja n'abitangaazaako eggwanga. Mm. Mwami Kibalama basooka ne bamukweka ebbanga ddene nnyo era obadde omulaba nga talabika. Mm. Mwami Kibalama ennyumba gye twogerako gye bagambye eyagalugwa mwami Kibalama bamuzimbira ennyumba nani
Enyumba twala bakonga bali mujizimba bali mujiddabiriza. Mbwe nyumba yene tero mukuba. Anti uliriza. Ekyo kubiri. Mm. Mukaguli ke yalimu mukoti mwamulaba. Mm. Nga honorable Segona Medad. Mm. Nga amusoye ebibuzo. Era namala najja nayogera nagamba bannanga obulamu bwange oli matiga basajja bandi bubi. Tewabiraba? Nabiraba. Naamirane ku makere. Kakati musajja mukulu ali myaka nkaaga plus. Alabika agenda mu nsanvu. Musajja wattu bakiyita ndira butafa butafe. Ndya butafa. Musajja wattu byonna byayogera si bigambo bye. Ali ku gani point. Owulira? Naye bino ebintu tubisuubira buli kaseera. Zibanga diversion z'okwongera okujja abantu ku mulamwa. Okufokasinga ku bintu ebiri mayina naye nga waliwo ebituufu ebigenda maaso. Weebuuze ekibiina kino kye twogerako ekya National Unity Platform kyakeera ku makya ne kikyusa obukulembeze mu mateeka nga buva mu mikono gy'abakulembeze abaaliwo abakadde ne babireeta mu mateeka g'abakulembeze abapya. Era ababissaako omukono beba abaalondwa Mwami Museveni mu Electoral Commission. Mukitegedde ssebo? Obadde kudda final channel be in the know kuba tochi munso ogambye bimala ngo nkulozinga mangu olina kyobadde oyongerako kwezi ensonga za Mwami Kibalama ogambye akozesebwa bukozesebwa era buli kye tulabanga kive wa Kibalama let's disregard it kuba tekina makulu naye enkola y'abannaffe eyo kyenjagala bannayuganda waliwo ebintu byebatalina nnyo kuwa makulu era saagala ebintu ebimu bazita diversion zezo. Let's focus on a bigger picture ey'okuba ntukwongera okukunga bannayuganda olw'ensonga y'okwagala okukyusa obuyinza mu ggwanga lino. So ebya Mwami Kibalama kubanga ekibiina oba weekiriwo batekiriiwo tekijjako bannayuganda dembe lyabwe kubanga baagala obuyinza bukola ki bukyuke nakyongera lunye wano otegedde oba ekibiina oba weekiri oba tekiriiwo cause eri ey'okujjako Mwami Museveni abantu beddiza obuyinza bwabwe mu ggwanga yekyatambula mu ggwanga lino. Kale obadde kuda final channel B in the know kuba tochi mu nsonga between the lines nyongera bongezi bajjukiza nti batuusibwako Almontawa Enterprises Uganda Limited bakafuluba real estate business basangibwa nansana poloti kuva ku miliyoni 7 paka mu 10 mu osobola ogifuna bweyagala ogende e Canada nyongera bongezi kujjukiza nti nno African Convention on Convention on Momento African Convention nacho omanyonjogeze ebigambo bingi kanji nonyo ebigambo bingi byakakasa bajita African Canadian Foundation. Foundation presents a global conference on mental health resilience suicide addiction nga ogiraba wansi atambulwa nabo obenga osobola okubeera ng'otuuki Canada mwezi gwa Septemba. Haji Yasini Kizza ye musomi wa dduwa akugamba nti gwena alina ebizibu ebyenjawulo mukubireko ensonga zino zibenga zisobola okugwa nga akusomera edduwa ebintu bikutambulire bulungi. Wali kuda final channel ne Faruk Ali kuba tochi mu nsonga mwena mwena abatulaba gye musinzidde na Hong Kong, Canada, USA, Uganda, Arab World, Masaka Mukono Kyaggwe. Masaka togigattako. Ebbanga lino lyentambulidde ku boda buli wempita ngamba zanero. Abantu basiima emirimu batulaba. We out.